Nojo gamba yi mukama. Chogere na manyi gamba yi mukama. Akaungezi kalero. Mbogendo kusomula. Nange wendi. Nange ngenda kusomululwa. Ntewe. Mbere wa dembe. Mulinya lya Yesu. Weziba za mukama zikubire dalengale za manyi. Njagala kusomesa ku lutalo lwa mwoyo. Njagala kusomesa ku kye bayita olutalo olw'omwoyo. Abamu oloota ebirooto ng'oyambadde ebyambalo by'abasirikale. Abamu oloota ng'olwanyisa ensolo ng'ogikuba n'ogitta. Bw'oloota ng'ekirooto eky'obuwanguzi. Oyina okuyingira nga bw'okivaamu oyina okuyingira mu ssaala Mukama aba akulaga nti olutalo olwo n'olw'ogenda okuyingira mu ggwe ogenda kuluwangula mu linnya ly'ani? Lya Yesu. Tokitegedde? Bw'oloota ng'oba okubye ekintu n'okimaliriza n'okiwangula. Oba okubye mubbi n'omubakuba yenna n'omutta ng'abadde ayingidde mu nnyumba yo. Oba oyambadde ebyambalo byakulwanyisa. Abamu tokwatanga na ku ffumu naye ng'olaba okutta effumu s'ensolo n'ogimalawo. Eggulu liba likutegeeza nti bw'oneeseetinga mu kulwana olutalo lwonna olugenda okujja mu maaso lugwe olina okuluwangula. Kati abamu baloota ebirooto naye n'obirekera awo. Ne waliwo awamu Mukama waakuwa meseji ng'akulaga nti waliwo ky'olina okuyingiramu. Ekyokubiri, buli w'oloota ebintu ebingi, ebirooto ebibi, ebiziyiza ebingi ebiri ku bulamu obwo, kaba kabonero nti waliwo ebirwanyisa amagenda go. Singa onooyimira n'olwana olutalo ojja kugguka mu magenda go. Nabadde nkisomesaako emutundu olunaku lwa jjo. Ne ngamba abantu nti akamu akabonero akalaga nti olimu ekyamaanyi, olimu amagenda amanene, by'ebirooto ebingi ebibi ebijja ku bulamu bwo. Sitaani alwanyisa ayina magenda, atayina magenda tamukola atya? Kati abamu Mukama abikubikkulira n'abikulaga naye nga kye yeetaaga oyingire mu kulwana. Waliwo ekiseera nga tebakulwanirako naye nga Mukama ayagala ggwe okola otya? Kankikuddiremu okitegeere. Waliwo abamu nga w'ogenda okutuuka nga ne bw'onootambula mu bakusabira abenkana batya tojja kusumuluka okuggyako ng'otudde wansi n'oyigirizibwa ennwana. Kubanga waliwo w'ogenda okutuuka mu mukisa ogumu ng'oyinza n'okunoonya akusabira nga tomukola otya? Oba tokitegedde kibuuza abagenze mu Middle East. Anoonya amusabira nga tamukola atya? Nga tafuluma kiyumba, tayina waalaga, n'essimu akweka nkweke, nga ne waaba ayogera naye. Nze lumu omuntu omu yankubira essimu. N'aba akyayogera bw'ati Mukama we n'ayingira. Essimu n'egwa wali wansi ngeri okulira ng'akaaba. Nasigala nsaba busabire neegayirira. Naye nga bamukutte ali ku ssimu. Yeebazibwe Yesu. Kati njagala Mukama akuteerewo ekisa eky'amaanyi olwaleero oyige kye bayita okulwana olutalo. Omuntu alweyerwanira olutalo omunyago gwajjayo ng'awangudde agukuuma agumanya valiyu yaagwo. Kiringa bw'olaba omuntu nga yeekolera ssente ze n'azifuna wanjawulo nnyo ne gwebawa obuwi ssente. Mutunuulire muno mugambe bakuwa buwi oba ozeekolera. Gw'obawa obuwi tamanya maanyi gye bagakolamu kuzifuna. Era bw'aba atandise ozisaba omuntu talokyayagalayo kigambo kumugamba nti nno sirina. Era tayinza na kulowooza ye nga bw'atalina nti n'olizisobola omubula. Naye omuntu eyeekolera ssente newe kiba kikumi akitegeera. Ate nga njagala abantu bonna beekolerenga ssente baleme bawanga buwi. Ozitegeera bw'ozifulumya era ozimanya bwe zimenya bwe ziyingira. Kati ne mu kuzifulumya otandika ozibalirira. Kati n'omuntu alwanya olutalo ng'olwerwaniridde omanya ky'ofunyeemu. Muntu ng'alwaniridde amaka ge tozannyira mu maka ge. Gwe yogera byonna by'oyogera naye tozannyira ku maka ge. Amanyi w'aba atuuyanye okugatuukamu. Amanya w'atuuyanye okutuuka mu bizinensi eyo. Kati oba olaba nti abantu abasinga tumanyira bumanyizi nti bawa obujulizi. Naye omuntu w'agamba nti neebaza Mukama mpisizza wano. Okirowoozangako. N'okifumiitirizaako. W'atuuse. Era nambe esinga abalwanyi b'entalo ne bafuna obujulizi. Twekuuma nnyo obutadda gye tuvudde.
tetuwa chaga nyamulabe yenna era omuntu nga musabi nga mulwanyi wa lutalo emirundi egisinga okusabirwa kukendeera nayongera kunoonya makubo ga kwerwaniriranga. Ah, tontegedde nze wa muzeeyi wange Tom ŋŋendayo, muzeeyi Tom weba ŋŋendayo, ntwala nsigo yange kunsabira mukisa. Ate wemba nga mugamba kyemugamba angayiddinga ku bugayiddinzi ngeri gye nnwanamu ku nsonga gye ŋŋendamu. Mwemba mugamba tugenda kuzimba lutikko egenda kuyimirira ye lwaki oli olw'okuba mulwanyi, agamba egenda kuzimbibwa naye noonya Katonda kubanga entalo zigenda kudabulingamu ezigenda okuyimuka gy'oli. Tagamba nti aa buli we banaakwogerako dduka wano mu ofiisi nzije nkusabire. Gamba munno nti bameka bakyagala ekyo ng'oyagala bakusabire busabizi, bameka ng'oyagala olwane. Muzeeyi bwe ŋŋendayo wenti nze ŋŋendayo nga Mukama alina kyandaze nkoowoola kunsabira mafuta na mukisa okunnyimirizaawo nsobole okuyimiramu ekyo Katonda kyantwalamu. Nankwatira essaala nannangirako omukisa. We mantudde biri biti ennansana nti biri webiti ne webiti ti mwana wange nywera nno. Waba Mukama alina kyamubikkulidde era akubira essimu n'agamba Mukama mbikkulidde kino njagala onoonyeeko ku Mukama. Tagamba mbikkulidde jangu wano nkusabira osiibewo nga nkusabira kikutuke. Otuuka ekiseera nga weetaaga lutalo kubanga lwaki weetaaga okumanya okulwana olutalo by'oyagala binene. Mutunuulire munno mugambe by'oyagala binene. By'oyagala binene n'oyo munno tayinza nakutegeera ate teri asobola bikuyambamu okujjako ng'obijje mu nsi ya mwoyo n'obifuna. Nawe abantu obujulizi ne mbagamba bwe nagenda emutundwe kizudde kaakati ti we nagendera emutundwe amaaso gaalinga ku baana b'abantu, amaaso gaalinga ku muntu ku nnyamba n'agamu ne ngassane ku musumba wange Tom. Naye nkitegeera kaakati ti ne we yanimpise mu ofiisi n'ambuuza Buyungu oyagala nkukola eki byonna by'oyagala njagala obiŋŋambe mbikkolere. Nali nsinga ne bajeti ye gy'ayina ebyange bye njagala kubanga namusanga muzeeyi tayina mmotoka ate nze nagenda emutunde nga njagala nfune mmotoka. Emmotoka muzeeyi gye baasooka omusigamu naliwo bwenti ng'atunula. Nali njagala ennyumba gye baamenyawaawo gye yali ku kyaki nga nze njagala kuzimba esinga eyiye. Era teweetantalanga omuntu omugamba nti mbulya byonna by'oyagala mbikkolere. Oyo omulabiraawo nga yeekwesaawo naye ayagala n'ebisinga ebibyo. Haleluya. Kati ew'okubijja wonna kulwana lutalo kubisuuza mulabewo abiseseme osobole obikwata mu linnya lya Mukama wafaani Yesu. Gamba amiina. Kubala Numbers kubala essula 13 olunyiriri olusooka. Yangu wano njagala owulirize ennyo, njagala kukusomesa guno omwaka gwa kusimbibwa. Waliwo ky'ogenda okutuukamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tekujja kuggwako nga tolina ky'okutteko. Kikuyiseeko ŋŋambye guno omwaka tekugenda kuggwako nga tolina ky'okutteko. Kanki olongoose bulungi, waliwo by'okutteko, ebyo si bye njogerako. Waliwo ekipya ky'olina okuyingiramu, ky'olina okukwatako mu linnya ly'ani. Oyo gwe njogera naye olwaleero gwe njagala oyige olutalo. Kubala 13 olunyo olusooka. Tuli mu kitabo kya Musa kye bayita Kubala, essuula 13 olunyo olusooka. Awo Mukama n'agamba Musa nti tuma abantu bakette ensi ya Kanani gye mpa abaana ba Isirayiri, munajja omuntu ku buli kika kyaba kitaawe ne mumutuma, buli muntu omukulu mu bo. Awo Musa n'abatuma ng'ayima mu ddungu lye Palani ng'ekiragiro kya Mukama bwe kyali. Mukama yasibe, munaatuma abantu abakulu ku bo basooke balabe, basooke bamanye ensi gye bagenda okulya. Ekitulwanya olutalo ng'olina okwolesebwako okutegedde. Omuntu atalina kwolesebwa, omuntu atannalaba magenda ge, teri kimuwaliriza kulwana lutalo. Kati wano abalonda abakulu bagende bakette balabe ensi gye banaalya, balabe baterebeko ku birooto byabwe oba Katonda kyayogera kyekyo. Abatuma abakulu
Kati nno njagala mukama akuyamba olwaleero mu bulokole muno obeere omu ku bantu abakulu. Waliyo abato nga ye muto. Omuto alaba bya mukulu, amala kulaba bya mukulu n'alyoka kkiriza. Kati gw'ogenda kubeera omuntu omukulu atandika ebipya abato kwe balabira ne bategeera Katonda. Somerako olunyiriro 17. Olunyiriro 17. Musa n'abatuma okuketta ensi ya Kanani. Aha. N'aba kugamba nti mwambukire mu kkubo lino ery'obukiika obwa ddyo mulinnye ku nsozi mulengere ensi bw'eri n'abantu abagituulamu obanga b'amaanyi obanga banafu obanga batono obanga bangi. Kikulu nnyo okumanya olutalo. Nabagamba nga tonnayiga kugenda nga tonnalumbagana mulabe yenna osooka kumanya mulabe gwe ŋŋenda okulwanyisa ali atya yamukuba ntya. Abasinga tusaba ne tulwana olutalo olw'omwoyo naye singa Katonda ajja gy'oli agamba nti obadde olina amaanyi mangi naye omaze kasabaasaba kiringa bw'onoobeera n'emmundu ng'ey'okkuba omulabe n'otulisa tulisa amasasi ne bagamba nti amasasi gavuze nnyo naye tolina mugaso gw'ogakozesezaamu so singa otegedde omulabe buli sasi lyandikubye mulabe n'ofuna obuwanguzi kama ebazibe. Kati abagamba mugende mukette mulabe ensi mugende mukette mulabe olutalo we mugenda okululwanamu ekikutta amagenda gammwe engeri gy'ogenda okukiwangulamu. Obulokolo obwedda bwali kwa kintu kimu kya kusabira busabizi kusabira busabizi obwakaakati buliko kati okufuna okubikkulirwa n'omanya ekirooto kyo mukama kyakuwadde n'omanya n'engeri omulabe abadde akuziiza engeri gy'omulwanyisaamu kama ebazibe mukama ebazibe. Mulabe ekintu kye mulwanyisa kinene oba kitono babe mulwanyisa by'amaanyi oba binafu. Kati obulaba nti essaala yaffe ebadde ekutta ekintu kimu bw'owulira ayokya naawe n'oyokya naye oli kyayokya ekyewaabwe kinafu ewammwe kinene. Bw'onootegeera omulabe wo n'omuketta n'omumanya n'osaba Katonda n'akuyigiriza engeri y'okulwanamu ogenda tuuka mu magenda g'omulinnya lya Yesu. Kati abagamba genda okette naawe nga bwe nkugamba. Kati tutudde wano mu service naye okuketta ku kugenda kutandika okutambula okette olabe otunule olabe ekikutte kale ebirooto weebiri kale obunnabbi weebuli ni lwaki tebituukirira olwanya olutalo. Nabagamba nti bw'olwananga olutalo olw'omwoyo ng'olina ekirooto ky'olwanyisa okifunye olwota omulalu ng'akugoba kangeze bwe ntyo olwota omulalu ng'akugoba n'okyokya n'okikuba n'okyokya era n'alemerawo nekiddamu era nekiddamu kirimu ebintu bibiri enzivuunula z'okivuunulamu eyinza okuba nga nkyamu ng'okikuba mu nkuba ndala oluusi ennwana gy'okirwanyisaamu si gy'olina okirwanyisaamu. Abange waliwo ebintu ebimu we tutunula ne tulaba ku magenda gaffe ng'ebimu nabwo olwana olutalo lukuleetera n'obutalya mmere n'ogamba emmere kangiveeko nwanyisa ekintu ate waliwo alulwana nga ne waaba alidde obujulizi bulabisibwa kama ebazibe. Kati agamba oba binene oba bitono oba baamaanyi oba banafu genda maaso owulire olunyiriro 19. Era ensi bw'eri gye batuulamu obanga nnungi obanga mbi n'ebibuga we biri bye batuulamu obanga nsiisira obanga bigo era ensi bw'eri obanga ngimu obanga nkalu obanga mulimu emiti oba temuli. Okwo kwonna bakuyita kuketta tebannatandika kulwanyisa mulabe naye abatumye mukole mutya. Kati nga tonnayingira mu ssaala nga tonnayingira mu lutalo lwa mwoyo sooka omanye ekyolwanyisa awo sitaani w'abadde atukubira era Bayibuli egamba tuzikiridde lwakubula kukola kutya si buli ayokya yonna ng'olowooza ayokya muzimu waliwo ayokya mmisi. Nabagamba ekintu kimu nti nze nayokyanga kasooli nali muli wa kasooli omwokya oyo era eno enkuba ekutonnya ku makya eyo n'obanga tolina ky'okola eyo enkuba eyakawungeeza enkuba etonnya eyo omuliro nti abantu boota muliro nze natuulanga ku kyoto n'empamba ekyoto kyonna
choto chilike emilyango esatu kati nensitula nensitama ku choto nenjokya kasooli bwe ntandika okulya kasooli saala ku sitopinga guno guba gwakaggwawo ebikongoliro nkasuka bukasusi wali kama ebasibe kati waliwo wenayokyanga nga mumazeewo ng'ate saamulindanga nze kujja bakiyita kubabula nababulanga mubabuzi yajjanga kungulu kuno ngaolabanga ayudde naye nga munda mubisi kyannyamba mukama yampa ekyenda kyanjawulo ku ky'abantu abalala lubuto lwange terunnuma haleluya kati byonna natwalanga butwaso oba ayidde oba tayidde oba mpeke ssatu ze ziyidde nze nkola ntya naye ng'amazima kungulu alabikanga ayidde naye nga takoza atya kati waliwo omuliro ogubabula obubabuzi emizimu oyinza okuba ng'obadde ogibabula bubabuzi ffe twagala osiriirize eddala gisiriire kati omuntu aketta n'amanya amanya nti guno gusaana kino guno gusaana kino n'omanya nti omuloga nyingiridde nti oyo talina kuzannya oyo asaana kusula mu kiro nga nsaba oyo asaana kuyisiibo ne muwayo ennaku nga musanvu w'oziviiramu ng'asiriiridde eddala n'emizimu gye gyonna nga gikoze gitya giweddewo awo enjagala essaala yaffe ebeere ey'obujulizi kati abagamba mugende mukette sooka omanye ekyolwanyisa ekyange si kyekikyo wano waliwo abantu nga talina nsonga y'amaka mu buzibu bwe talinaamu buzibu bwonna ng'ensonga y'eri mu ssente kati gw'onoowulira agoba kawuula nga naawe ogoba kawuula naye omuyina guwu yagenda dda yeebazibwe mukama yeebazibwe mukama genda mu maaso owulire era mugume omwoyo muleete ku bibala byamu awo buli bwe bagamba guma omwoyo ebintu si byangu oketta mulabe kikyali ate otuuke yonna ogume n'omwoyo ebintu ebimu byogenda okulaba ebimu byagguma mwoyo ketta okumu kulimu okuguma omwoyo kama ayinza okukubikkulira ng'ebintu si byangu n'akubikkulira omusajja agenda okukuwasa naye ewaabwe nga basezi guma omwoyo yoyo katonda gwakoze atya kola otya nabawaako obujulizi wano nti nakettako nga mbuuza ebinsibye nenjagala nketta obuzaaliranwa bwange bwonna gye nvudde wange yonna nenkabira mukama ampa okubikkulirwa okwo nga sikyayagala kumala gayo kyayo kya mizimu naye katonda n'akozesa maama wange yennyini nannyumiza sitoola engeri gye yanzaalamu naye yannyumizanga ng'amaziga gagala kujja naye nga bwe neegumyagumya yagambye guma ki omwoyo gwe maama wo n'akunyumiza n'agamba nti munnaayo omusajja kitaawo gwe nazaalamu omwana saamwagala ŋŋenda okulaba naawe omwana nkuzadde naye naawe saagwagalako lwaki toguma mwoyo ayinza okugamba ekigambo nga kyagguma mwoyo n'agamba omulaalo eyali ewaka simanyi musajja oyo lwakuba nti nange natabuti kugamba nenkutwala eri mu kika kyeri naye omulaalo oli gwe walaba yeyali taatawo gamba muno nga oguma omwoyo abalwanyi baguma omuki muguma omwoyo mulabeyo ne kunkwaseemu atumye bakulu mukakase kyolaba nti ogenda kusaba katonda mulimu ebimu byagenda okubikkulira nga bya famire naye nga bikaa byamaziga muwala wange abadde azze wano ng'asiga ensigo ku lwa famire ye abasinga temukibikkuliddwa naye agambye taata wange ayina bye yakola ne bamukaasinga tutambulira mu kikolimo taata kintu kibi kye yakola naffe kijja kitulondoola n'aketta n'atuuka akwambadde ngezaako olw'obudde okumusitopinga n'aketta gye yafumbirwa n'amanya ebiriyo abirabira mu baana nga babiroota naye ng'akiraba kiri eri kitaawe ye yakola ensobi jajjaawe n'amukolimira n'amwogerera ebigambo kati atuuse mwana azadde n'abaana n'abazzukulu alaba bye baayogerera ku kitaawe bimutambulirako kati waaba atandise okunoonya katonda obazze wano mu maaso n'agamba nsize ensigo yange eno
ejjewo ekibamba ekyatandikira ku taata wange nange ne kintuukako, ate Mukama era ansize ensigo eno, nange gye nafumbirwa yazaalibwa mu kibamba, n'afumbirwa ow'ekibamba, n'awasibwa ow'ekibamba, n'azaala abaana ne bakwatibwa ebibamba. Ekyo bakiyita maanyi ga ketta. Kati bw'aba atandise okukwata olutalo ng'asaba, ogamba kakazi nga kalemedde mu kusaba, kakazi nga tekava ku kyaki, kaamala ketta ne kamanye ekintu. Njagala olwaleero ketta omanye ekintu, kankugambe bwe nti abakuvuma tobawuliriza, gw'onooba okesse olina okusuuza omulabe w'ekintu kyo kye yakwata. Kyobola banti agambye londa abakulu ku bo, abato bakola otya? Banaalabira ku mmwe abakulu. Waliwo ebintu ebimu by'olabira ddala n'ogamba Mukama saasira. Ng'olaba ekyezinze mu famire, okinoonyaako amakubo gaakyo toyinza na kukitegeera. Naye ng'oli bw'akulaba agamba bannaye ggwe wamala. Naye nga w'oyita ggwe omanyiiwo. Genda mu maaso owulire. Era ebiro byali bya zabbibu ezisooka okwengera. Byali biro kyenyagadde okugyawo nti waliwo ebiro ebyoketta. Ebyo ebiro byali byamazabbibu, byali byamakungula, nga we balina okkettera. Bakakase balabe obujulizi obutali bumu. Kati eno sizoni ya kusimbibwa, woyina okkettera oleme kuyitwako kusimbibwa. Mukama yazibe. Sizoni ya kutuukiriza birooto byo, sizoni ya kutuukiriza bunnabbi bwo. Katonda atalina okusimba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ab'ewammwe be walekayo tebajja kitegeera okujjako ng'omaze kusimbibwa mu magenda bwe bajja otegeera Katonda wo. Abo otegedde simanyi. Tebayinza kutegeera kati okujjako ng'otaagudde ku bigere bw'oti n'otandika okketta. Abasajja bonna abaali abasabi, bw'osoma Danyeri Bayibuli egamba nti ebiro ne bituuka ng'ebiro eby'okuva mu busibe bituuse, Danyeri n'akibikkulirwa, n'atandika okunoonya Katonda, n'atandika okusaba, n'atandika okwegayirira ng'anoonya ekintu ekyo bajjajjaabo omulembe ogwazikira ne batwalibwa mu buwambe, n'ayagala ye aveeyo. Tetugenda kubeera ku bujulizi bwa bajjajjaffe, tugenda kutandikawo obujulizi obupya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama ebaze. We baatuuka eyo ketta, tubuukemu awo ndowooza. Tukijje olunyiriri olwabiri mu omunaana, olwabiri mu mmeka mu ettaano. Abiri mu somo olwabiri mu ettaano. Olwabiri mmeka? Badde lwa kumeka? Genda ku lwabiri mu ettaano owulire. Olwabiri mu ettaano. Awo ne bakomawo nga bamaze okketta ensi ennaku ana nga ziyiseewo. Ne bakomawo nga bamaze okketta ensi ng'ennaku ana zikoze zitya? Ne batuuka ne bajja eri Musa n'eri Alooni n'eri ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri mu ddungu lya Palani e Kadesi. Ne babaddiza ebigambo bo n'ekibiina kyonna ne babalaga ebibala by'ensi. Ne bamubuulira ne bagamba nti twatuuka mu nsi gye watutuma. Era mazima ekulukuta n'amatanda omubisi gw'enjuki. Era bino bye bibala byayo. Naye abantu abatuula mu nsi awo wenjagala, njagala Katonda nfuula omuntu atuuka ku mulamwa ne ndeeta amawulire ng'abantu tebagategeera mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nga nze ndina ogakakasa mu famire, njagala Mukama akikuteekeko olwaleero. Bagenze baabalonda nga bakulu, ne bagenda ne baketta, ne batuukayo ne balaba ensi ng'ekulukuta amatano omubisi gw'enjuki, ne baleeta ne ku bibala byayo. Nga ggwe bw'oliko ekirooto, fa ku mizimu egikutawaanya, ne waliwo ebibala ebibadde birabisibwa. Akalimu ne kajja ne kamala ng'emyezi esatu, naye ng'akalimu akazzeeko akatono ako kakyusa, kaleeta kyenje ey'amangu, n'ennyumba ebadde teriimu tayirozi n'ogisiba mangu, tayirozi n'osaayo abaana ku ssomero, sitaani akakuba bukubi n'oddayo mu mbeera, naye nga waliwo omukisa gwo gye guli. Ekibala nga weekiri, bw'oba otambula bw'oti bwe biba bya bufumbo, waliwo ekibala. Musajja waali ayagala
okugamba era obadde omulagalaga ne mu baganda bo mwattu ne bamuyitira ddala muko mukaaliwa n'otandika kugamba takyajja naye gyali naye nga yabula dda wali agambye wetwaka ettayire tusanga byonna nga birungi naye twasanga yo abaana baanaki abasaana okulwanyisibwa ekibala wadde baakijjayo omuko obadde nga amulaga bw'atambula alina ekifuba ng'asitula obuzito haleluya naye omwana waanaki tayagala mukaakola atya atuuke gwe kennyini gw'olina okukuba ekikwata mwami n'alyoka atuukirira mu linnya lya mukama afaani bintu bya ketta gamba munno nti mu bulokole muno yigo ketta olaba amagenda go olaba ekikutta ekirooto kyo olaba ekiziiza obunnabbi bwo olaba ekikutta omulimu gwo kintu kya ketta n'omanya agamba biibino tutuuse tukomyewo era ebirooto byaffe byonna bituufu obunnabbi bwe baatuwa ng'omwaka gutandika butuufu naye waliwo awo we wali okulwana olutalo kati na ekikowunsa bonna baagenda naye bonna nga tebaliimu mbala ya kulwana nga bwola baffenna tuzze era wentandisa okulwana kati gw'oggaddewo ate olina engeri kikye weeteekako nalwana lwana dda kaninde ntunuulire abalwana soma owulire olunyiriri olwabirimu omunaana naye abantu abatuula mu nsi b'amaanyi n'ebibuga biriko enkomera binene nnyo era nate twalabayo abaana ba anaki amaleki atuula mu nsi ebukiiko obwa ddyo n'omukiiti n'omuyebusi n'omwamoli batuula ku nsozi n'omukanani atuula kumpi n'ennyanja era ku lubalama lwa yorodaani kalebu n'asirisa abantu mu maaso ga musa kalebu n'asirisa abantu mu maaso gaani ga musa amanyi woba mulwanyi ebyokutendereza n'okugulumiza omulabe tebikola baali batandisa emboozi zaabwe waliyo abasajja ab'amaanyi eri mukama ndaze omusajja yagenda okumpasa naye waliyo ekitambo ekinene oba ekitambo gyekiri katonda waaba ayogedde ye musajja agenda kuleeta obulokozi ekitambo kyegwe mu famire gye wafumirwamu waliyo obwavu obungi bali awo batendereza byonna twabirabanga bituufu sente gyeziri naye wali obulogo ekifo nakirabye nga kirungi nnyo era bizinesi saluuni etambula bulungi nnyo naye abali wali bonna bafuuyi ba mindi n'abatuulamu ntya baleeta emboozi eiwanika omulabe kolebu alina ekigambo kyayogera nga bwe nkyogera olwaleero ti buli ekibadde kyegulumiza mu maaso go kigenda kudda wansi wa bigere ebyo mu linnya lya mukama kolebu abagamba atya kalebu n'asiisa abantu mu maaso ga musa n'agamba twambuke amangu ago tugirye kubanga tuyinziza ddala okugiwangula mukama ebazibe abasirisa bali batidde wadde babalonze nga bakulu mulimu kayimba enjagala olwaleero obeere omukulu mu bakulu ng'oli mukulu naye obeere omukulu asukkuluma mu baki obeere nga kolebo n'abagamba wadde tubirabye naye nze kyendabye ku nsi ekulukuta obulungi obugagga obuli eri oba baana baanaki oba banene oba bawanvu ffe tugenda kubaŋŋanga tugirumbe tugenda basuuza ebyaffe njogera n'omukyala wa mukama olwaleero njogera n'omusajja wa mukama olwaleero aliko ekirooto eky'amaanyi ogenda kulwanyisa ekyo ekibadde kiziyiza obulamu bwo ogenda kituukamu mu linnya lya mukama afaani kyekiri kyenatandisa nakyo ne mbagamba oba kyekibuli wenkugamba nti ejja kuzimbibwa ekyo ekigambo mba nkiyisa mu bisoomooza ebitali bitono tokirowooza nti nkyogera ng'ekya bulijjo buli wegamba nti ejja kuggwa wabeerawo ebisenge by'empisaamu bwe nti neŋŋamba oba byenkalabite oba bimenyeka n'ettafaali nga lizimbibwa bimenyeke naye nga likoze litya lizimbiddwa njagala abasajja ba katonda n'abakyala ba katonda abagenda okulabikirakirako ebirooto bya mukama mu linnya lya mukama
kolebu agambe tugere tujikole tutya tujirie waliwe bifo byenjagala tulwanye sem omulabe wasingo tukwatiranga tukubira omukisa gwaffe ebyo yigolo talulwao nyinzo obutalusomesa lwonna nabadengezaako okulusomesaako ku Friday ekiro bameka ng'osaba wano overnight ekiro obeera wano mu kiro n'osaba weebali baabaddewo mambi era baalwanyeeko naye mbadde emboza Mukama n'aŋŋamba nnyongere ekintu ekyo mu maaso olutalo olutululwane waliwo omulabe ebifo by'asinga okukubiramu awasibuka kye bayita okukulukuta amata n'omubisi gw'enjuki ngaawo yabakubawo n'ataayiza buli mukiso gwandifu butuseewo ngaawo waakuba wenjagala olwaleero tulwane mu linnya lya Mukama afaani byebifo kasita otandika omumutaayizaawo kye bayita nti nno Mukama akuwa okufuga enjuyi zonna akuwa okuwummula enjuyi zonna kati waliwo enjuyi ezimu zaakulemesa omulabe n'agamba nti kale wali oba awummudde wano tajja kuwummulawo we tugenda okulwanira olutalo naye nga tugenda okulwanirawo olutalo kyeggambye nti osaana okuba ng'oli mukesi w'amaanyi okette ewasookera ddala we tulina okulwanira olutalo lwe lutalo okulwanira okumanya okulwana olutalo era tukettewo mu famire zaffe gy'ova mbuliza muno ovaawa omanyi gwogenda ne weerabira weerabira naye nneebaza Mukama omukyalo ono ankutteko nyo omuweereza wa Mukama n'ajjayo ensigo ze ensigo gye nazaalibwa ewa taata agambye mu buto kuva mu buto ng'atunuulira ewaabwe baafumbanga walagi ate n'omuntu akulidde mu walagi Mukama n'amulokola ate n'amufuula omuweereza guba mulimu gw'amaanyi aba gumukozeemu ate waatuukira ogamba nti Mukama onsumuludde wabula otaase n'ekyalo kyewaffe ewammwe gy'ova waliyo kye bayita ensibuko y'omukisa kangu kunnyonnyole bulungi okutegeere ekikolo ky'ovaako ky'ova olaba nti we tuba tuyingira mu bufumbo obutukuvu tuyinawo paati egamba abazadde b'omuwala n'abazadde b'omulenzi muveeyo mugolole emikono ku baana bammwe oba ava mu ssabo oba mu kafiiri waabanga y'ensibuko y'omuzaddewo ne waaba yafa ng'ayina amukiikiridde ebigambo ebivaayo n'abyogererako bw'ati bye bitegula omukisa ne bitandika omukisa ne gutandika okutambulira ku bulamu bwammwe sitaani yabba abantu emirundi egisinga ebintu ebireeta omukisa yabijjawo abantu kye bamanyi obufumbo bamanyi keeki na gawuni kusamba gawuni bwe bufumbo naye waliwo ebitonde obufumbo bwo ne butandika okugenda nga bwa mukisa omuzadde era ky'ova olaba tufuba nnyo okulaba ti ne waaba avuddeko waya ng'anyiiza atya ffe tufuuka abasiru ne twetowaza ne tukkakkana nga tumwagala ku lunaku lulyajje ayogerereko ekigambo ng'ekyo ekigambo kye kigenda okusumula kati sitaani kye yakola yaleeta obusamize n'aleeta obulogo n'aleeta okwawukanamu n'aleeta buli bugwagwa bwonna mu famire omukisa guleme kutambulirayo Mukama akutaddewo olwaleero okulongoosa famire yammwe ewandibadde wavubutuka omukisa kino nkigamba mwenna abaana ba Katonda abalokose famire yo gy'ovaamu erimu ekigambo kye bayita mukisa sanyoko era bw'okwatanga ekirabo n'okiwa ssengawo n'okiwa maamawo n'okiwa taatawo n'okiwaani yenna yenna byawambala okusanyuka bw'ati tomuvangako awo mugambe muzeeyi nkwatiraako essaala ne bw'aba tamanyi kusaba bw'asaba essaala nga yamizimu omugamba no omukisa guva wa Katonda wootandikizanga enjiri naye kino kyasanyukamu bw'ati n'anywa kasukaaliko n'ayambala olugoye lwo n'ayambala ekkanzu yo n'alya ku kintu kyo wonna wonna olwo omukisa gukufukumukira gukutambulirako kati mu famire gye tuva sitaani yawambayo waliyo olutalo lwe tulina okulwana teri kiruma mu famire ng'omwaka guggwako nga tewaliwo nakuŋŋaana kwa kusabira wamu
kirumanga family yonna nga weri nga temanyi kye bayita Katonda ntalo olwandibadde ng'olukuŋŋaana lwa kuvuma na kuyomba na kwetematema olwandibadde ng'olukuŋŋaana oluliyo lwa kutandika kukola saddaaka kuloga munnaabwe omu tulaba nti waliwo ekintu kyolina okuketta n'otunula temukuŋŋaanangako waliwo famire ezimu nga tezikuŋŋaanangako lwa bulungi zikuŋŋaana bafiiriddwa ate mu kumala okufiirwa mu bulumi bwe balimu bavaayo nga baawukanye buli omu ng'akolimidde munne ngambirako muno nti kiri kitya ewammwe eyo wasooka kufiisa wa kitaawo naye n'ewa maama wo ekyalo gye wa kitaawo n'ewa maama wo kyatuuka kati oli awo kati chaaki yebadde etukwatiridde kati Musa wa leero eyandibadde buyungo wa leero agambye tambulako kati otandika okketta kubanga kyenzudde ekintu kiri kimu wano Eva ze n'agamba nti aa abirooto abaana bange bye baloota ebintu bikwatakana n'ewa bajjajja waabwe gye nafumbirwa mu kika gye nafumbirwa omusota gwe baloota ebisotasota bye baloota yabiwulirako azadde abaana kati mwe birabikira oba ofuna ekintu ekyo buli w'otoyimirire ketta kulwanyisa kintu ekyo kirondoola omwana n'omuki manali neebuuza nti lwaki maama anyumya ntezimugoba misota gimugoba nange gwe bazadde nnyumya misota n'abaana bange bensadde nabo banyumya misota givaawa munyenyeeko muno mugambe givaawa kubanga waliwo ensibuko gye njagala olwaleero tulwanyise bw'oketta waliyo entalo eziriyo ne bw'otuulaawo okunyumya obunyumya waliwo olutalo oluli mu famire olutava ku kojjaawo luli ku ssengaawo olutava ku ssengaawo luli ku jjajjaawo olutalo ku maama omuto luli ku maama omukulu olutalo ku sitepu luli ku sitepu faatha zonna ntalo ziri awo zonna bw'onoozikwatako bagenda kukola bayibuli egamba nti tewaabeerengawo kyakulwanyisa kye baliweesa ekirwana naawe nekiraba ki omukisa eri eddala olina odituukako bw'oba tomanyi lutalo basobola obbiweesa ne biraba omukisa naye bw'oba omanyi olutalo batandika obbiweesa nga tebikyalaba mukisa kusabira olwaleero mukama akuwa amafuta kusabira olwaleero mukama akuwa amafuta agakooya abalabe bo bye babadde bakupulaningira byonna okuva mu famire y'ewammwe bireme kulaba mukisa mu linnya lya mukama waffe yesu kubirako yesu waffe engalo ez'amaanyi ketta kw'otunule bw'otunula n'olaba obwensi obukutawaanya bwatandikira wammwe ne bwe bala kutuuzanga mu miitingi enkya n'eggulo mwerosi otwagalidde abasajja baffe otwagalidde abasajja baffe naawe tobaagala baagala naye ekintu munyenyeeko muno mugambe naawe tobaagala era obwensi obumanyi bubi naye ekintu waliwo ekintu kintu ekyo mala kizuula gye kikola kitya gwe bw'okiketta n'okiraba muli abaana bangi naye buli mwana ne maama we buli mwana ne taata we gwe ekyo tosobola kiketta n'okiraba kino nkikutudde ntya kiriko ensibuko yaakyo bw'oketta famire kale teriimu bwezi naye erimu obubbi bannayebba era nga bw'otulayo ng'omanyayo nti waliyo basatu baabookya baabookyera mu ka trading center wali lwa bubbi kale nabagamba baabawaayiriza naye naye nakuva waka nabalaba nga balimu obubbibbi ssente bazibbabba bwe batuukidde okumenya edduuka era baali babbi kati gwe tekinnakutuusa ku levo y'abali amaduuka oli waka wobbira naye nga bw'okiketta kitandikidde ku ggwe kirina ensibuko ketta ketta olabe kintu ekyo kirwanyisizza otya okikomezza otya kamebazibe okitunuulire ku sayidi ya maama wo okitunuulire ku sayidi ya taata wo emutundu emmazeeyo ebbanga ddene ddene nabagamba nti nagenda emutunde mu 1997 nakati nkyaliyo naye ntuula wansi nentunuulira natunuulira bwe nti nze nava ku bantu bonna n'ebyabwe bye bajja nabyo ne neetegeera nga nze nentunuulira ewaffe maama gye banzaala nentunuulira taata gye banzaala neŋŋamba ekiddukiro kirina kuba kimu Katonda yekka nengatta ebirooto bye bandooterera
Nengamba binaita wakunsibu kwenu jinnavamu. Katonda kwa ula kuchikolo chobu sibe. Na kuteka kuchikolo chobu kisa mulinja ya Yesu. Ina mulinga na nendebo za nengamba oba musumba tomu na mumanyatia. Oba yanja galatia. Oba na ingira antia mufamireye. Oba mpita atia anti nina mutabani wange buyunge nasana. Oba chaja chetia. Nebyo nanga katonda inengeri jya kuleta kati kuno kukusembeza mu bulokozi katonda inabyagendo kwambaze byo kulwanyisa ogenda kuwangula yo byonne bibadde bisimbye yo mu family yamwe zaka kugambe ye kintu kimu abamu muina family nga yasasana katonda agenda kuteka kama mafuta goge no jukomyawo mu linya lya makama wali ye ntale ziri eyo era mu boteke dolutalo olwomwoyo toyinza na government sicha inabye nwani saje biri Potunulira mu family otunulira baganda bo bonaba wala bayina obusibe mu bayina botunira baganda babalenzi bayina obusibe bwabwe nawe kenyini ebibyo tebina kutuka teweba kanga tebina kola bitya fetubera uwa ne misana nechiro tuwereza ne olusingera ne nyagala neba ke ne mpulye dobozi lingamba buyungu weba kachi Katonda jagenze nga atagulula. Nejo ino kutoka tonda tuka. Webake. Nezukile nteza angubanga. Netukizukile mbeda. Nenga mkabaka neka kabe. Ngende. Omuluwa nyomulunji. Teyebaka. Omuluwa nyomulunji. Takulatia. Abataliba luanyi bebebaka. Temusirikale teyebaka. Ainzo kuingi lao uloza. Nga ingi dekwebaka. Nenga yafulumi dede manju. Ali kunsonda akuma mulabe tufuka abaketta tugenda ketta mu family zaffe tusunsule ebyonna ebitalina kubaayo tubijjeyo bituteera omukisa gwaffe we nkugambira nti ebintu byewammwe bya mutawaana nnyo gojjo olabe ng'olina ekyamagero ky'ogenda okutuukako olabe emizimu wegigolokoka mu mbeera tegigolokoka bwe gyagala obeere Ne wabeerewo ekisuubizo kyonna bakuyitidde omulimu omwami akwogeddeko biki byonna byonna olabe buli gulooto gwonna ogubi we guyingirawo n'ente ze walekedde okuloota so nabagamba nga tugenda okuzimba lutikko eyo tugenda okuzimba lutikko ebirooto ne bitandika ebizibu ennyo n'engamba tujja gizimba ne tuyimirawo Metumala okuyimia uti jitandike. Ebi inti nebigolo kukebi ziwe nyo. Nenga batija jizimba. Nunakulo natani kogama ati nyala kuzimba nyumba yange. Okugula ploti. Olulala lulutalo. Nzentela nyo gamba batubulikange kona konda bako. Tokanvu minamunti ninama lala. Kaise musala. Kaise musala tenga sika. Ngogula ploti. Na sonda ploti ne mpulanga bintusi. Nenyakala no bivako. Eziwe la oze zifu nebizu. Eziwe la oze zifu nebizu. Eziwe la oze zifu nebizu. Nenyakala njiveko. Nengama njajire melako. Nenyakala gena nga. Nenyakala koba bloka mnonye ze ploti. Ngale sete teze na wela. Neba nonya ploti. Nganzala mwoyo gwataka. Muze. Kubange wafete guli iyo. Nenambula ploti nebankwata ba bloko mugagga uno tumulese nenamuza nefuno kuzalibwa mu moyo gwettaka paka wenna kiremerako nendigula mulinya lya makama afane malogula ploti ato kuzimba lutalo Oloto oli mu kibira, oloto oli mu busisira, oloto obulidde mu nsibira, olaba oli mu mayinja, ennyumba nnoonya kuzaalibwamu kirowoozo kya kuzimba nnyumba, ensisira ne zijja zendi. Ekyo nakyo n'ekiwaguzaamu, Mukama n'annyamba n'empitawo. Buli sitepu yonna gy'oyagala olwaneko, otuukeko, ebyo ebyoto biba bya mutawaana. Sitaani yasimbayo ebyoto ebyaka buli kiseera,
nga bitayiza magenda go byakwata baganda bo byakwata basenga abyo byakwata bajjajjabo nga bwogenda okutunuulira ebyo nawe twetoloolera obutasoma buli mu famire obwenzi buli mu famire obwavu buli mu famire agalwadde gali mu famire kati eyo mu famire twagala tutuukeyo tukuba omukivi aliyo tukuba omwana wana kyaliyo tukuba ebitambo ebiriyo tukuba obusamizi obuliyo mukama ajja tutuusa mu magenda gaffe mu linnya lyani lya Yesu gamba muno kikiki ewammwe abamu oyina levo gy'otuuseeko nga ne ssente z'oyina ab'ewammwe tebazikwatanganako awo yongera okwebaza Katonda abamu oli ku levo kaakati lwakuba Katonda ayagala akutwale kati otandika okuketta ebyamaanyi ebirooto ebyamaanyi birabisibe ku bulamu bwo nga n'ennyambala gy'oyambalamu ewammwe bakutya tebajambalayo ewammwe ensula gy'osulamu ewammwe tebagisulamu kati mukama ayagala azaaleyo ebipya mu linnya lya mukama afaani yesu abakulu ku bo be yalonda bwe baagenda okketta ne balabayo ne wabeerawo abalina omutima gwa Kalebu ne bagamba tujja Birumba ewaffe oba waliyo ki ebyo biriyawo naye nze njagala mukisa gundabikirako nkiddamu obe waffe baakula batya ebe wa mama wange bali batya obe wa tata wange bali batya nze mmanyi gwe nakkiriza azaala ekipya waliwo omukisa ogulina okutuula ku bulamu obwo waliwo omukisa ogulina okulabikira ku baana bo oluyimba olw'embeera embi lugenda kukoma wabeerewo oluyimba olw'okutendereza Katonda by'akoze ku bulamu obwo kati awo mu famire tunuulirayo nnyo olabe obulogo gye buli waliwo entalo maama ze yalina waliwo entalo z'olwana nga zaavudde ne ku ggwe kati ziri ku bajjajjaabo b'olwana ekintu ky'oyiringisa w'okolera oziwangudde ne kati omulogo akuloga akuloga lwakuba nti maama wo alya bulungi ze entalo nazitandikako nga mbeera mutonde ng'embeera yange si nnungi naye ne maama ne we yafunanga ssente wadde muganda we yazimuwadde baamugamba ayinayo mutabani w'omukulu ali Kampala yazimuwadde kati aloganga aloga bibiri aloga maama aleme kuzifuna ssente ne mutabani we aziweereza naye abeere nga yavuwala baatandika okundoga nga sinnafuna na ssente naawe ekikuwanga kyakulabirako nti waliwo akuyinako olutalo lwa maama wo ng'anyirira ali waali anyirira wadde si ggwe omunyiriza bamanyi ggwe kati ate oli ggwe oba mukazi akuloga n'obbaawo mwawukane yazikuwa n'oziwa maama wo munyenyeeko muno mugamba oba kiri kitya ewuwo gw'olaba maka kuyuuguuma naye ng'ekika kuyuuguumiza amaka kubanga olina omwana wa muganda wo gw'oweerera muganda waalina omulaba amutawaanya omulabe munyiivu nnyo agamba lwaki bazimuwa kati mukuloga ggwe amanyi naawe toziina amanyi bbaawo yazikuwa kati aloga maka gakyankalane byonna tugenda bisazaamu tubyokye omuliro mu linnya lya mukama olutalo olw'okubiri lwe tugenda okulwana lwe lutalo olw'obufumbo gamba muno nti oteekwa okufumbirwa musonge mu engalo omanyi oyo yeefuula nga atakyagala wano tewali atasobola kufumbirwa yenna oba olina emyaka emeka ojja kufumbirwa gamba muno ojja kuwasa abange abange obufumbo bulimu omukisa ndaba musajja wange kikompola nkuwoniza okumala ebbanga dde n'ofuna omukazi ndaba omusajja wange ono kikompola asaanira ddala omukazi muyise okumala ebbanga ddene tajjanga mu woofiisi yange ku nsonga ya kikazi atuwa bujulizi wano ku kituuti wamma baani abalaba nti kikompola asaana omukazi kaakati nja kukwata lwampaka nkugatte lwampaka mu linnya lya mukama afaani waaba ayina obujulizi bwatyo ng'ali yekka senga afuna omubeezi busukkulumawo mu linnya lya mukama afaani
abamu tebakimanyi mu ekyo kyama. Wadde oli singa, oli musajja, oli mukazi, oli bulungi, obulungi bwo bwandyeyongeddeko ku lw'omubeezi ku bulamu obwo. Lwakuba Sitaani yatambuza obwenzi abantu, kye bayita kufumbirwa, bafumbirwa kweraga. Olaga omusajja wo, olage French kati akayindo kayina, ebyo si bye tuliko. Obufumbo buweereza, ate bwebufuuka obuweereza, omukisa ne gulabisibwa, obujulizi ne bulabisibwa mu baana n'abazzukulu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kati n'ekyo nakyo Sitaani yakirumba, atamanyi kulwana lutalo lwa bufumbo abita. Simbawa bulijjo wano obujulizi, obufumbo buyambye obulamu bwange. Mukyala wange alina byannyambyemu, nange ndina bye mmuyambye. Teri alinnya kadala n'agamba nze ndi wannyo, buli omu ali wannyo ku munne. Munyeenyeeko munno, omugambe ekyo kiwulidde. Naye Sitaani ekyo takyagala, takikola atya? Olutalo muli luli mu kye bayita bufumbo. Olutalo olw'amaanyi ku baana ab'obuwala, olutalo olw'amaanyi ku baana ab'obulenzi. Lusala kuyigirisibwa n'olulwana n'olumanya nti luno ndulwana ntya. Naye bw'obirekera awo, abange ka magambe k'ekintu kimu nti okuketta kikulu nnyo. Ebintu bye tulwanyisa w'obizanyisa byo tebifaayo, biyina obujulizi obw'amaanyi. Byakubadda ssengaawo, byakubadda taatawo, byakubadda jjajjaawo, byakubadda. Kati gwe boloddawo oba kawulo nnuma nnuma, olowooza ginaakaaba emizimu, ajja kkulumira ddala. Mizimu giwulira muliro. Giwulira ki? Muliro. Kati waliwo ekintu kye bayita omukisa mu bufumbo. Soma akaba Ebulaniya esula 13:4. Mu bufumbo waliyo kye bayita omukisa. Ekyo kyo Katonda yakikola. Tulimba Ebulaniya esula 13 olunyiriri olw'okuna. Okufumbiriganwa kwa kitiibwa eri bonna, n'ekitanda kirongoofu, kubanga bakaba n'abenzi Katonda alibasalira omusango. Okufumbiriganwa kwa kitiibwa eri bonna, n'ekitanda ekirongoofu. Kati ekitiibwa n'ekitanda ekirongoofu, ekitiibwa kya Mukama n'obulongoofu obwo Sitaani bw'alwanyisa n'ateekawo kye bayita bukaba na bwenzi, azaalemu ekikolimo. Ogenda kiggulako olutalo okirwanyise. N'alabye emizimu Sitaani w'asimbye, n'abagambye waliwo ezandibadde nga beesi, ezandibadde nga ebyoto Sitaani by'asimbamu bw'ati, nga bye bifubutukamu omukisa gwe n'akusibiramu omukisa n'olema gufuna. Mu kika kyammwe waliyo omukisa yasibayo, mu bufumbo waliyo omukisa n'asiba. Kufumbirigano kwa kitiibwa n'ekitanda ekirongoofu. Otunuulira nga bwe gambye mu famire ng'ekitiibwa tekiriiwo, w'otunuulira mu bulamu bwo n'obulongoofu n'ekitiibwa nga tebirina we birabisibwa. N'olaba omusajja ng'alina ssente nga wayingira mu bufumbo temubutukuzanga, ng'ebikola byonna okwanjula weebiri, naye ng'omutima gw'okuttebwe gutingagamba sijja kukikola. N'omugamba kangula ebintu byonna, gwompe buwi lunaku ojje ewaka tuggyewo ekivume ekyo kye twayingiramu ebintu. N'agamba nze sijja kukikola. Siiye lutalo lw'olina okulwana. Kiba kino ky'owulira sijja kukikola kiziyiza ekitiibwa n'obulongoofu okulabisibwa mmwe. Kitanda kirongoofu n'ekitiibwa, kitiibwa kirabika n'obulongoofu ne busaasanira ne mu baana bammwe n'abazzukulu. Amaka ag'obufumbo obutukuvu ganjawulo nnyo n'amaka ag'obufumbo obutali butukuvu, n'abaana ne bw'oba tunuuliramu. Genda ng'okikolako stade, ng'okikolako lisaaki, okirabe bulungi nnyo. Amaka ag'obufumbo obutukuvu ganjawulo nnyo n'amaka agatali ga bufumbo obutukuvu. Naye ekyogenda kirwanyisaako lutalo, ekyo olabe ng'okiggyawo. Ne bw'onoogamba okola ssente, waliwo ssente ezimu ezitasobola kujja mu bufumbo bwammwe. Ne bw'onooyagala otozisonde okuggyako ng'okutudde ekintu ekyo nga kivuddewo ne zitandika okuyingirawo.
Emikisa gy'omwami gitangala, emikisa gy'omukyala gitangala, n'emikisa gy'abaana ne gitangala. Naye omusingi gw'obwenzi Sitaani gw'ayagala anyweze nga taganya bulongoofu na butukuvu na kitiibwa kiyingirewo. Yebazibwe Yesu. Kati olwo olutalo ogenda kululwana, olwo olutalo lulimu omuzimu ogwakawuula. Abatannafumbirwa tegubaganya kufumbirwa. Abafumbira gutte essanyu lyayo nga tebakyateesaganya. Baakoma wali nga bagamba leka nkwanika empeta n'agiteekako ku ngalo. Kati beesooza ng'abataanaanika mpeta. Gulwana okulaba nti gubazza wali omukisa ogwandibaddeyo. Kankuweyo ekintu kimu. Amaka we gala gateredde. Omwami ng'afuluma n'omukyala ng'afuluma. Nagamba hani genda bulungi mirimu Mukama akuwa omukisa kulembere. Nono nagamba hani nawe genda bulungi nnyo ne batambula bulungi nnyo. Bafulumanga waliwo n'entalo Mukama n'emiguwa gyategulude mu maaso gaabwe. Kati ye Sitaani ekyakirwanyisa. Bafuluma mu nyumba nga buli omu yeekolimira. Ng'akolimira munne ng'amusuza genda olega ogutwe. Aba abasajja b'oyagalira eyo wuzuuma nnyo. Nawe wuzuuma ku lw'abakazi b'oyagalira eyo. Ebibamba ne bibakwata bati. Sitaani ateekawo okuyomba. Asimba ky'obulaba nti Sitaani waba ayagala okutonda ebintu by'obulungi. Bwe mbuba bafumbo nga buli wamu akwambaza rejection. Muno n'akulaba nga tokyali mulungi nga luli. Nawulya ng'akwetamiddwa. Kati buli kigambo kyonna ky'abakasuka gyawe kyakukolimira, kyakuyomba, kyakuvuma. Kati ate naawe ky'okola, naawe ng'obezzaayo, naawe wuzuuma nnyo. Ezo empale z'owuzuumya zifulumye bw'onooziwuzuumya n'owuwunyeera n'okomawo. Eyo teba sala ya mukisa. Kuba kukolima. Kati ekyo ne kitambula ku bakulu ne kifukirirwa ne ku baana baabwe. Abaana bwe babeerawo nga baana we bali oba baana bataano. Ababiri bali ku saidi ya taata, ababiri bali ku saidi ya maama. Ataata waakolimira maama n'abamwegasseeko nabo nga bakasinga. Ne maama waakolimira taata n'abamwegasseeko nga bakasinga. Kye bayita omukisa gw'omu bufumbo awo Sitaani waagukubira. Yebazibwe Yesu. Kati kiketteko kitunuulire era tutandika okuteesa n'omwoyo wa Mukama. Mugambe nti Mukama bye nnina tebisooka. Bye nnina wennyimiridde siri bulungi. Sina we nnaakitandikawo. Naye nga bwe nzudde amazima galina okunfuula ow'eddembe. Nayingira mu bufumbo buno bwatandikira mu takisi. Musajja yali agenda kazo nze nga ŋŋenda nankulabye. Nalaba bulabi nga ntuuse kazo nange Mukama. Naye kakati njagala obufumbo obwo buve ku musingi gwa takisi. Bwe ziba za Mukama zikube n'amaanyi ekalo. Bwe ky'olowooza oyagala okuŋŋamba weerabidde nnyo gye watandikira. Waliwo obutukuvawo we buyingirira n'obulongoofu n'ekitiibwa gye watandikira. Ne bw'otuula butuuzi kunyumya. Omuzadde oyinza okuddawo n'onyumiza mwanawo n'ogamba nti taata John bwe yajja wano yajja emirundi esatu ku kisenge ky'ennyumba ne bamuyiira omusulo. N'addayo n'annyumiza ne bamuyiira omusulo. Paka we nnaguma nzije mufumbirwe ddala kati nammwe mbazadde ng'onyumya sitole y'omusulo. Taata we bamuyiira omusulo ku kisenge ky'ennyumba ng'akulubuuka ng'ayagala kunjagala. Twagala bukufumbirigana kwa kitiibwa. Ekitiibwa kino tukikole tutya? Buli ali wano onna ng'oyina omwami ng'oyina omukyala nga temunnakyala temunnatuuka mu bufumbo obutukuvu kikubanjibwa. Kigetteko kitunuulire. Banja oliina. Ogende ku musingi omenyemenye. Eyensiga eba ya mutawaana ekuttira omukisa tesobola kunywererako birooto by'amaanyi tebakikulimba. Bazadde balina beebuuza tebakiraba. Beebuuza ajja ddi ajja. Sajja naye bukyanga omufuna ati ewammwe. Ekyo ekimutiisa ekyo kimanyi ekyo ekimutiisa ekyo kye kiziyiza omukisa ogwandituuse. Mwambira munno mugambe owuwa atyayo oba yajjayo. Era w'olabira nti waliwo ekintu ky'obwakatonda. Omusajja abeera mu kalukalu eno mu nnyumba yonna yonna abeera. Naye n'omugamba tugendekeeka. Awo
Eche chikubecho. Techiko makuba mutima gwe. Chikuba ne mikisa. Chovola mancho sago omuntu ngali mubulamu bwakula fubana. Buli kintu kyakula fubana. Ni waliwo amakuba agaleeta omukisa. Ono omusajja bwe yagenze n'atuma abantu bakette. Yabagambye twagenda ne tuketta. Ne tusanga ensinga ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Naye nga tetunnatuukayo mu nsi omwe amata n'omubisi gw'enjuki mwe biri. Mulimu abasajja ab'amaanyi abaana baanaki. Mulimu emizimu egirwana nti tokituukamu. Chetino kukubo lwalero tutututuke. Kadimino yonamo mukama byatukolera nazimbe kanisa na imusaba weleza. Na tutanikila lutiko na tukolera bulichibu chona chona. Ayagala omwana w'omuntu amakubo g'omukisa katandika okusumuluka eri obulamu bwo. Ogenda kufumbirwa. Ogenda kuwasa. Ogenda kufumbiza. Abaana bo bagenda kuwasa mu linnya lya Yesu. Tunonyeyo kye bayita omuki omukisa. Mu bufumbo waliyo omukisa. Mu bwenzi waliyo ekikolimo. Sitani ayagala atuleke ku musingi gwa bwenzi. Ate feno mu bulokozi twagala kitiibwa kya Katonda na bulongoofu. Nyenyeza ku muno mukwateko omugambe nkusabira ssente ezirongoosa obufumbo bwo. Mu linnya lya Yesu. Kikubeereko mu linnya lya Mukama. Ekyokusatu sitani wonnaawo nno waakubira. Owookusatu mu sitani waakubira akukubira mu kye bayita mu byenfuna emirimu oleme kubotola mu bya ssente. Njagala olwaleero Mukama akuleete amafuta nze ngeetaaga oba tonnageetaaga nze ngeetaaga aleeta amafuta ga ssente. Tuve ku kye bayita obulamu obutambula bakita kufuna kyakulya kolera kati nkolera mmere ya leero okajeyo bulungi njala obulamu buve ku mmere ya leero. Haleluya. Tugende ku ddaala ery'okuwanika amawanika gaffe ng'emmere gy'eri mu linnya lyani. Nzudde ekintu kino eky'omukisa mu by'essente. Sitaani yakitusiba n'atulekera ku levo ya mmere ya leero. Tulemeddwa okuzaala ebirooto eby'amaanyi. Tulemeddwa okuloota okukolawo ebintu ebizaalibwa mu ffe eby'amaanyi mmere ya leero. Osanga omwana w'omuntu akolerera ssente za kupangisa nnyumba. Nakolera fizi z'abaana oyafubyeko agenza ku ddaala kukolera fizi y'abaana nakulya. Omwana w'omuntu ng'ekyo kyalimu walwala n'agwa ku ndiri bw'ati bonna bagwa ku ndiri ennyumba yonna esula n'esiiba. Akawuza akokalaba. Sitaani ebyo byakuba n'akwambaza okufiirizibwa n'akwambaza okulemererwa n'atonda amabanja ku bulamu bwo. Buli kyokola kyonna nga kifa buli ssente z'okola nga zikuyita buyisi mu ngalo oleme okuzaala ebirooto eby'amaanyi. Wano waliwo abantu nga ne levo y'okunoonya emirimu si yeekwetaagisa. Oli ku levo ya kutonda mirimu. Kusinziira amagezi g'oyina n'experience gy'oyina weetaaga kutonda kampani ng'eyo ofune abantu obasanyuse mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Naye sitaani yayingirawo amalogo mangi nnyo mu byenfuna g'oyina okuketta n'omanya baloga. Olinga akuloga ssente zireme kubeera mu ngalo zo. Tugenda kulwana olutalo olw'okutula amalogo. Tugenda kulwana olutalo olw'okulwanyisa okufiirizibwa. Tugenda kulwana olutalo olw'amabanja ku bulamu bwaffe. Tugenda kulwana olutalo olw'obutakola. Bw'okola tebakusasula. Bw'ofuna omulimu toguwangaalako. Kyeyagambye nti mugende mukette mulabe. Bw'oketta okunoonya emirimu n'okola bakusiima nnyo naye ekikugoba ku mulimu tokitegeera.
batuka okusala ku bakozi ne bakola batya, ojja kuwangula mu linnya lya Yesu. Haleluya. Kiki kyendeeta? Njagala Mukama akuyambe n'ekyo nakyo kifo sitaani akisiba. Kale amaka weegali, kale omwami waali, kale mwakola embaga n'abaana bammwe mubazadde, akutte ku byenfuna. Yagalagaana ne bwakinyweza bw'ati n'abandi badde baseka, temusobola kuseka. Komanya obufumbo nga bwakyavu. Oyinza n'okwagala okulemera mu ddiiro nga n'ekikumesa mu ddiiro olabe TV nga togiraba, ate nga bw'ogenda eri ate ne muno naye akufuula TV. Konna nga n'okwagala tekuliimu akukulukuku. Wasuze enjala, toyina kyewalidde, enviiri ku mutwe zikutuse, anoonya essabu ate essanyu toliyina, wenna oli awo. Nagambye nti ye sitaani, waliwo ebintu ebimu by'olina okutunula n'oketta n'omanya. Mu by'obufumbo ndi ntya, ey'okubeya omulabe. Mu byenfuna ndi ntya, ey'okubeya omulabe. Mu famire ndi ntya, ey'okubeya omulabe. N'omanya amakubo agamu gaakuteegeramu kati ateega mu byenfuna. Omwami abadde ne sente, emirimu ne gimuggwako, obusente bwe watereka nabo n'abwewola ne buggwawo, ne mutandika okwetunuulira n'otetenkanya. Twagala omukisa ogulabisibwa mu mirimu gyaffe. Bayibuli egamba anaawa omukisa emirimu gy'emikono gyaffe. Bw'oba olina ky'okola kyonna, tugobemu omulabe. Ngambye mu bintu by'enfuna mulimu kye bayita amalogo, baloga. Mu bintu by'enfuna tulina okulwana olutalo mu bifo bye tukoleramu, tukutulemu obuwonge bonna bwe baawongamu. Waliwo ekitundu ky'okoleramu ng'omuzimu gwakwata kitundu kyonna, kiri mu tawuni naye nga tekitunda. Sebansabidde ku bifo bingi nga tawuni ddala naye nga temuli bantu. Amaduuka gaamu gonna gonna ng'otambula nga beebaka bwebasi, tebakola. Abava mu byalo be bagapangisa, apangisa yasasulayo omuweeka emu, manya omwezi gumu n'addukamu, n'addukamu. Nga naye bw'okiraba bw'oti nina edduuka ddala liri ku maini, ng'olowooza likola, nga terikola. N'ogasangayo ng'abantu mwe bali bangi naye bonna ba bizibu, b'enyumya bya bizibu, teyali ayingira mu dduuka. Gw'olaba ayingizaayo nga yeewola bwewozi, empolayo sukali, gw'olowooza alina kasitoma kumba amwewoze bwewozi. N'okolerera za nnyumba kupangisa, n'okolera transport, n'okolera nakulya. Ate abamu ekituuse ekikuba omulimu gyo, otunze byonna by'oyina olabe nti otambuza omulimu, byonna nga kiringa ekinnya mw'osuula. Poloti wagitunda otambuze bizinesi n'ezikirira omwo, n'otunda firiji n'ezikirira omwo. Buli kimu kyonna kyonna okituunze okimazeewo, naye omulimu teguyina kye guzaala, kiringa ekinnya ekimira obugagga bwo bwonna bwe wandibadde nabwo. Lwaki tetukisimbula olwaleero? Abange tugendagendako mu lutalo olw'omwoyo, nyinza obutabimalaayo olw'obudde. Ku dakiika zino ensigaddeyo njagala tugendeko mu lutalo okuba ekiri mu famire, okuba ekyasiba obufumbo bwo, okuba ekitudde mu mulimu gwo. Njagala olwanyiseeko n'endwadde ezimu eziri mu magumba go, gwe tugenda kufa kati ng'ebirooto tebinnazaalibwa ku bulamu obwo. Kyogera ng'omuweereza wa Mukama, togenda kufa kati ng'ebirooto tebinnalabisibwa ku bulamu bwo. Ne bwe bakuloota ng'ofudde ogamba nkyokya omuliro, nina okutuuba omulamu mu linnya lya Mukama. Tugenda kuyingirako mu lutalo olw'omwoyo. Bano abasajja bwe baaketta ne baketta baakola batya? Tusabire mu kyawandiikibwa ekiri mu Zabbuli 18:3, kisome. Zabbuli, Psalms 18:3 paka kulwana kye tugenda okusabiramu. Tuli mu Zabbuli 18 olunyiriri olwa 32. Katonda ansibye amaanyi, Katonda ansibye amaanyi, ogenda kunywera olwaleero. Era atuukiriza ekkubo lyange, atuukiriza ekkubo lyange. Weeba mbaga ogenda gituukamu mu linnya lya Mukama, weeba nnyumba ogenda gizimba mu linnya lya Mukama,
wegaba mawango genda gatambula njagala Katonda kolereye ekintu byotalabangako wammwe bitandikire ku mulamu obwo birabeko aha afuula ebigere byange ebyempeewo aha era ngulumiza mbifo byange ebya waggulu anjigiriza engalo zange okulwana akumiza mu bifo byange ebyawa oba baakusulika mukama agenda kukuvuunula olwaleero oba baakussa mu kinnya mukama agenda kukuggyayo olwaleero genda maaso owulire ajigiriza engalo zange okulwana aha emikono gyange ne gireega omutego ogw'ekikomo mpulira era mpadde engalo era mpadde engabo ey'obulokozi bwo ekyo n'omukono gwo ogwa ddyo ogumpaniridde n'obuwombeefu bwo obungulumizizza aha angaziirize ekkubo ly'ebigere byange agaziirize ekkubo ly'ebigere byange levo y'emmere ya leero nga gy'okolerera ogenda givaako agaziye okwolesebwako olwaleero ogenda kuzimba ekibuga mu linnya lya mukama ogenda kubeera ne faamu mu linnya lya mukama ogenda kuzimba apatimenti mu linnya lya mukama ogenda kutambula amawanga ng'osuubula ng'ogenda ng'okomawo mu linnya lya mukama leka Katonda agaziye ekkubo lyo mu linnya lya mukama awafunda oveewo ogenda kusuuza omulaba omukisa ogulina okulabikira mu famire yo kakyogere ng'omuweereza wa mukama bajjajjaabo balina bye balina okubeeramu ne batabiba nabyo gwe tebigenda kukuyitako ogenda kubeera nabyo mu linnya lya mukama bye balina okufuna ne batabifuna eby'omukisa ne bibayitako gwe ogenda obibbululayo mu linnya lyani lya yesu genda maaso owulire aha n'ebisinziiro byange tebiiseererenga aha ndigoberera abalabe bange ne mbatuukako so sirikomawo nga tebannazikirizibwa talikomawo nga tebannakola batya tebannazikirizibwa kikawuulo ogenda kikuba otuuse ku lwana olwana olumazeeyo genda maaso olwasatu mu omunaana ndibafumitira ddala ne mbatayinza kuyimuka baligwa wansi w'ebigere byange kubanga onsibye amaanyi ag'okulwana kubanga osibye amaanyi ag'okukola gutya ag'okulwana tugenda mu lutalo aha obafukamizza mu maaso gange abanyimukirako olw'amakumi ana era abalabe bange obakyusizza amabega gaabwe gye ndi ndyoke nzikirize abankyawa kubirako yesu affe engalo ez'amaanyi agenda kufukamiza buli muzimu gwonna obwavu njagala abufukamize amabanja njagala agafukamize obutakola njagala abufukamize okupangisa njagala akufukamize obutafumbirwa njagala abufukamize obutawasa njagala abufukamize kesala gye tugendamu Katonda afukamize kyonna wansi w'ebigere ebyo kye tugenda okusabiramu guno omwaka olina okusimbibwa gambayi mukama gambayi mukama amagenda gange weegali ŋŋenda kuwangula ŋŋenda kuwangula ekyakwata omukisa gwange ku sayidi ya maama ku sayidi ya taata nze ŋŋenda kugufuna ekyakwata obufumbo bwange nze ŋŋenda kugufuna omukisa omirimu gyange nze nsumululwa olwaleero obulamu bwange ŋŋenda kubeera mulamu kubirako yesu affe engalo ez'amaanyi ogenda kuyimirira n'okuwangula okw'amaanyi kwata ekiweebwayo kyo zino eddakiika ezisigaddeyo ogenda kukwata essaala bw'olaba akutawaanya ng'alina byakunyumiza mugambe ndeka nnyingidde mu lutalo tonkubye omulabe yeebazibe yesu ogenda kukuba buli kimu kyonna ky'obadde olaba amabanja ku bulamu bwo endwadde ku bulamu bwo obutakola ku bulamu bwo obwavu ku bulamu bwo ekikutta efamire yo kyonna yessala gye tugenda okgendamu mukama agenda kuleeta okusumula okw'amaanyi njagala amafuta ga Katonda gakutuleka ekintu olwaleero mu linnya lya mukama ayagala ebbaasa waliko omukono gwo tugenda kuwaayo mu maaso ga mukama njagala yo abantu abatuwaayo emitayimbwa twebaza mukama Katonda nti seminti tumutwalirizza naye nze sitya kukikugamba nja kikugamba paka lutikko lweneggwa naiti naawo twetaaga obukadde asatu obw'emitayimbwa bayindingi waya tayimbwa ejja 20 gino emitayimbwa gyenjogera tusitula kukolomu empagi twava wansi musingi n'emitayimbwa ejja 20
twagala emitayimbwa, twagala emitayimbwa wiiki gye tugenda otutandikirako omulimu we guli. Tetusobola kuzimba bisenge netubireka bwe bityo, gyaki tukozesa emitayimbwa egy'amaanyi. Tugenda kuseresa byuma waggulu, akasole kateekwa okuyimirira ku mpagi ez'amaanyi. Kati kyenjogerako, njagala obeere ng'okitegeera mu linnya lya Mukama waffaani. Njagala okwata ensigoyo, oba watwala obweyamo obwo, manya watwala kaadi nga bweyamo ng'obuleese. Mukama akuwere ddala omukisa ogw'amaanyi. Olaba ebintu ebimu ebyokukola okusiga ensigo nga biganye, kola ddiiru ne Mukama. Mugambe Mukama nti w'onompa ssente wezisusuubirira tujja kugabanira wakati. Ettaka lyange kasitaliweta abaguzi ne baligula, nja kukuwaako kino. Ekyo kasita oyingizaamu ddiiru ne Mukama. Ndabye abantu bangi Mukama abakoledde, oli yabadde abanja emyezi esatu nga bagenda girumirayo, eggulu ne liyingirawo. Omanyiye Katonda tafaayo, bw'ogaana obimuteeka mubeera n'ebintu byo naye tafaayo. Mukama yazibe ne kasita okimuyingizaamu, naolaba nti ennyumba ye ye Mukama ava ku nnyumba ezimbibwa atunuulira abantu abagenda okusumululwawo, tikwogenda okugabanira omukisa n'abaana bo n'abazzukulu. Yebazibe Yesu. Kati njagala okwata ensigoyo, njagala okwata ekimu eky'ekkumi, njagala okwata ekiweebwayo kyo. Abamu kwebaza Katonda alina byakukoledde bingi, tonnasitula kyakwebaza nga bwe kigwana. Weebaze ku Mukama ku lw'obufumbo bwo. Ebimu bye njogedde wano byonna byonna gwe ate toyinaako na kimu, byonna Katonda yabitiikinga. Ky'oyina kiri kimu, kakyakubanja kumwebaza. Emirimu mitangaavu, amaka malungi, endwadde tokyayina. Mukama yebazibwe. Osigazza kimu kyokka kwebaza ani? Mukama, kubanga otambulira mu bulamu bwakusinza. Kale katusabe. Mukama nkwebaza olwaleero, ndeka ekisa kye ekyamaanyi. Omaze okufuna ebbaasa yo, waniko omukono gwo, abagaba ebbaasa yanguwa. Abali ku onulayini okwo, essimu okwo kweziri, osindika ensigo ye ey'okuzimba, osindika emitayimbwa. Naddala abamu abali wabweru, oli wabweru eyo, bw'otooyimusa emirimu gya Mukama kuzimbibwa. Eno gye waleka e Uganda, abamu bakumala byoto mu famire, bakuma byoto, bakuweerayo saddaaka. Gwe kitono ky'okwata kiwe mu Katonda, Katonda asobole okukuviirayo. Abazadde abamu mubiyigirizenga n'abaana bammwe, abaana bammwe mbayigirize okuwangayo kimu eky'ekkumi ekiweebwayo okusiga, kibayambe bakuume omukisa Mukama gw'aba abataddemu. Mukama nkwebaza olwaleero nga tuwaayo, nsaba omukisa gwo Mukama, nsaba obujulizi obw'amaanyi Mukama. Ogenda tuwangulira abalabe, ogenda bafukamiza paka wansi w'ebigere byaffe Mukama. Embeera zonna ezibadde ez'obulabe gye tuli, leka zituwangulire Mukama. Tunuulira abaana bo mu mirimu, tunuulira abaana bo mu bufumbo, tunuulira abaana bo mu famire Mukama, tunuulira abaana bo mu ndwadde Mukama. Osumulule, leeta omukisa gwo Mukama, buli omu kyawaayo Mukama. Abawaayo ku lw'okuzimba beerako by'obazimbira, abapangisa bajje mu kupangisa, obagulire ettaka obazimbire ennyumba Mukama. Abayina amataka nga tekannazimbibwako banoonya za kuzimba, bazimbye ennyumba yo, naawe bazimbire ezaabwe Mukama. Nsaba omukisa ogw'amaanyi oguleeta emirimu, nsaba omukisa ogw'amaanyi ogugula amakubo gatabadde, mu linnya lya Kitaffe Omwana n'Omwoyo Mutukuvu, amiina. Kale situkoweeyo, situkoweeyo, situkokolere ku sipiidi, njagala okolere ku sipiidi. Tetwagala kulya budde bwaffe bwa kusaba Mukama. Njagala akuwa omukisa ogw'amaanyi, kama akuwa omukisa, kama akuwa omukisa omunene, kama akuwa omukisa. Abantu mulagirire ba Asha, muyimirire omulagirire abantu baleme kutomeregana. Akuwa omukisa ogw'amaanyi, kama akuwa omukisa, kama akuwa omukisa, kama akuwa omukisa. Yesu akuwa omukisa, omukisa ogw'amaanyi, omukisa ogw'amaanyi. Obweyamu obwo buleete abali wabweru, musumba gy'ali eyo, musumba Babula, musumba Saala naye gy'ali, Kama bawa omukisa ogw'amaanyi. Haleluya. Leeta akuwa omukisa ogw'amaanyi, Kama akusanyuse, Kama akusimbire eby'amaanyi, Kama akusanyuse, kuwa omukisa omunene, Kama akuwa omukisa ogw'amaanyi. Twala omukisa gwa Katonda, twala omukisa gwa Katonda. Njala ozimba ennyumba ya Mukama, saagala kikulume ng'ewedde nga tolinaako nsigoyo. Sigira obulamu bwo, sigira abaana bo, sigira amakaago, sigira emirimu gyo, ozimba ennyumba ya Mukama. Mukama akuwa omukisa, Mukama.
kama kwa mkisa, kama kwa mkisa kwa mani, kama kwa mkisa, mkisa mnene, kama kwa mkisa, kama kwa mkisa, mkisa kwa mani, kama kwa mkisa, kama kwa mkisa, kama kwa mkisa, mkisa mnene, kama kwa mkisa sewa, mkisa kwa mani, kama kwa mkisa, kama kwa mkisa, twala mkisa kwa Katonda. Kama kulabi wa mkisa kuwa mkisa wabale kuzima nyumba ya mkama wabale kuzima nyumba ya mkama kama kuwa mkisa wama kama kulabi wa mkisa wabale kuzima kama kuzimbili azimbili nyumba yu asome saba anabo akulabi wa mjulizo wama kuwa mkuzibyo na kuwa mkisa sewa kuwa mkisa nyabo tuwala wa mkisa kwa Katonda so mulungi so gw'amaanyi kama akwaze kama akwaze akuwa omukisa Yesu akuwa omukisa kama akulabye omukisa akusanyuse mukama kama akuwa omukisa ogw'amaanyi abaana babawa omukisa sebakuwa omukisa ogw'amaanyi mukama kama akuwa omukisa mujulizi obunene kama akuwa omukisa so many walks so my mind walks so my walks walks so my walks so my walks come up walks so my mind walks come up walks I could to let come your name come up walks your name but even the mendo we could okay morning yes I walk so my mind so mnene mulinya lya Yesu haleluya kama ibaswe njagala ya abantu bano sagalo obere bweru wa kusomololwa nga wazze mu kifo kino nga tonna sembeza Yesu ng'omulokozi wo wanika omukolo gwo kulabe wazze nga tole mulokola bali wabweru eyo oba wazze nga tole mulokole wanika omukolo gwo Mwama wazze na ye munde teneko wano Jangu wano makuwele kengalo Wazze nga tunasembeza Yesu mwamilo koziwa Sumaka ye majangu yimili wano nunekabali wabweli Mwama kiso kwama Sino za kuzima Mkubi yengalo ngu wakulokoka Jangu wano Jangu chitoti yao, jangu chitoti yao, jangu jangu Habali wabweli wano Abali wabweru Abali wabweru Mwama wazze nga tule mulokole Nalo kusembeza Yesu ngomulokozewo Bakubile kengalo Bakubile kengalo Abali wabweru bachawayo Mwemuchawayo Lete nsigoyo batwale mwona Lete nsigoyo Lete nsigoyo yokuzimba Echimweche kumi Abali wabweru bachawayo Yesu nga tule mulokole Sala kuleka wabweru wakusumululwa wala tukutulo ugutu wali omulaba bala musuzanyo ama omukisa ogw'amaanyi bakubireke engalo bano bakubireke engalo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Mkoza cha tedo Kama agena basu muri ya dala Temugena kusiga na chechimo Musumba mwomu zindala batu zobulokos Mwomu sumba wizindala batu zobulokos Akubide genga lo tosiga la yo Tugenda kukuba bitusibie Tituwaka la temu kama asumulo mkisagule mekugwa ako Mkama akuwa mkisogu wa amani Kama akuwa mkisogu wa amani yebazibwe mukama tugenda kwatula obulokozi ogenda kwata mu kifuba kyo tuddemu ebigambo by'okukkiriza ne mukama anabeera wamu naffe byenjogera byoddamu gamba a Yesu nkwebaza okundeeta amaaso go nzija n'okwatula era nzikiriza n'omutima gwange nti ndokose sangula amanya gange kitabe ekyokufa
kitabo ekyokubonaabona era ogawandiike mu kitabo ekyobulamu. Okuva na leero Yesu nkwetwalira okubeera omulokozi wange, onkulembere era ompanguze byonna mu linnya lya Yesu. Ekibiina, mugolole emikono tusabire abantu bano omukisa gwa Katonda. Tukwebaza Mukama, ayinsa byonna Mukama, abantu bano nga basazeewo okusembeza Mukama. Mbasabira Mukama okunywerera Mukama, mbasabira omukisa Mukama, mbakutuleko byonna ebibamba, bajeeko embeera embi zonna Mukama. Mbalangira ku omukono gwo ogw'amaanyi Mukama, obujulizi obw'amaanyi Mukama, leka bulabisibwe eko omukisa gw'Omukama gubatuuleko Mukama. Obasanyusa okuva olwaleero n'abaana baabwe Mukama, mu linnya lya Kitaffe Omwana Mutukuvu, amiina. Njagala mulaba omusumba oyo, mugoberera omusumba oyo, oba waleseeyo ensawo yo gino neyo naye oba tolina, gobera omusumba oyo. Agenda kwogera nammwe eddakiika ntono nnyo, Mukama abawa omukisa oyo. Kale abasigadde tukisituka ku magulu go, imirira ng'omulwanyi. Waliwo ky'ogenda okuggyayo mu nsi ey'omwoyo, waliwo ky'ogenda okukwatako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abayimbi tuluyimba mu linnya lya Mukama. Tukubireko omusumba waffe mu ngalo ez'amaanyi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tumwongere engalo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tumwongere engalo, tumwongere engalo. Kati tuyimuse za Mukama waffe Yesu, tuzikubeyo kikoze bulungi gataka kaluru. Wanike emikono gyo mubanga gamba ti ayi Yesu, akawungezi kaleero sikuwulira. Buli mulabe wange yenna ngenda mufukamiza. Ddamu okyogere gamba ayi Yesu, akawungezi kaleero. Buri choto chonna sekulira, buri choto chonna ogenda chifukamiza, ogenda kumpangulira. Sita yonga wenaze muri nya ya Yesu, muri nya ya Yesu. Osani demo kama Chikuita, neka kalosa, hako kusinza.
omwebaza y'omuziro w'amaanyi omulwanyi waffe taata engabo yaffe taata omulokozi waffe taata mafuta gaffe taata oli muzira kabaka oli wakitiibwa mukama olwana entalo n'owangula okuba balabe n'obawangula omenya ebyoto n'ebiwangula omenya amalogo n'ogawangula omenya ebiziiza n'ebiwangula omenya ebirondo n'ebiwangula omenya n'awangula oyimuka n'owangula oli engabo yaffe kabaka bimusedobaza omugulumize yemusedobaza omusinze yebasibwa oyo atulwanira ebisala n'ekiro atukubira abalabe baffe ebisala n'ekiro ajulula ensozi ebisala n'ekiro atukuuma ebisala n'ekiro kabaka waffe olwazi lwaffe amaanyi gaffe ekigo kyaffe omukosi waffe kamera yaffe visioni yaffe eriiso lyaffe ata robratasiketa alengera ebuziba amanye ebyewaffe amanye ebyomunda amanye ebyekika amanye twazaalibwa mukulu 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 mukama wegye alikola nemusitule alimovafula musinze aliwana musinze mukulu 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 mukama wegye empologoma ya yuda ekitiibwa kyamawanga oluzzi olw'obulamu kakensa kyatarobrasa ikelamasiata eporota yakaba ali alikwenkana arataya abrasaya eketarabaya amarendolata ibrasitela ikotalianda ebotaletala osanide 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 tata bizemasogo tata omanyi tata okuzaliwa kwaffe omanyi tata famile zaffe omanyi tata wetwakula omanyi tata engeri yaffe omanyi tata tetuzaliwa olwalero tata tuze tata nabweso tugamba tukete ensi tata wetukese tulengete waffe tulengete wabamama tulengete wabatata tulengete wabakoja tetwazaliwa tetwakulira tetwafumbirwa teri mufumbo teri mbaga teri bakola teri bawasa teri bazimba ewa mama ewa tata tebafumbirwa wetuketa tulaba teri akulakulana wetuketa yewa tata tulengera tebawangara bafa bato wetuketa tata tulengera batata bali babbi bamama bali babbi wetuketa batata bali basamize balyanga muliro wetuketa bafuwanga mindi leero tuze tata otuwangulire ebiri ewaffe ebitulondoola otuwangulire mugambe mukama izi zo nyambe izi zo ntaase izi zo nsumulule mubyawangula abewaffe mubyawangula maama ebiwangula tata byekuze tulaba tukuze tulaba bwavu tebakola tebagaggawala tebeyongerako tebaweereza katonda tebangayo mbaga tebangayo beevuga tebangayo bufumbo butukuvu njagala okitandika naye bwenketa ndabayo mukama bayebusi ndabayo mukama bakivi ewaffe nakyenengera olwalero onsiba amaanyi okumenya ekintu ekyo olwalero kulwenyumba ya tata kulwenyumba ya maama kulwenyumba yebukoja emizibu egyekika egiriyo obusamizi obuliyo obutakola buliyo ompa amaanyi obuwangula ompa amaanyi mugambe ensiba amaanyi onnoose kuba empagi okuwangula ebyekika onnoze onnoze okuwangula okukyusa omulembe okuvunamya ensozi okubuza omulembe okukyusa abataha okukyusa ebyabalema okuyingira mu byagaana okumenya ebyabalemesa onnoze obiwangula tukese tutegedde tubikuliddwa taata tulina bye tulaba taata olw'omusaayi gwo buli nsobi yonna gye twakola bamaama gye baakola batata gye baakola gena basonga okyenenya omugambe tata kule nyumba ya maama kule nyumba ya tata omusingi guno obulogo buno obwenzi buno ebibonabona ebitubonyabonya ebitukaabya ebimutwabikola ebiraba bitukolera tata owulire tata
abantu bonga basaba owulira bali ku mukutu abali e Sudan abali e Qatar abali e Jordan abali mu bafulo owulira abafumbo abagala obutukuza owulira abasumba owulira abaweereza otusaasire otusonyiwe olw'emisingi olw'ensibuko olw'ebyebyakolebwa mugambe saasira mama wange saasira taata wange emirembe enaha ejayo jasamira twaroga twata twayiwa omusaayi twanyaga nange kinnumba nkiraba kinoonya kintayiza obwezibu ntayiza obulogwa buntayiza obukya buntayiza obukama buntayiza mu famire twaliyo olwalero taata olw'omusaayi gwo onyambaza amaanyi onyambaze amaanyi agafukamiza kino itamaanyi ga katonda agafukamiza obusamize bwe wamwe amaanyi agafukamiza obulogo amaanyi gambale itamaanyi ga katonda akusiba amaanyi arikata zaburi kumi na munaana asatu mu musanvu mukama asibye amaanyi afudde ebigere byange ng'ebyempeewo agaziiza ebisinde byange akwambaza amaanyi mugambe opa amaanyi agakyusa omulembe opa amaanyi agakyusa efamire byebatarabanga byebatatukangako byebatafunanga byebatayingirangamu olwalero nyambala omusaayi gwo nyambala amafuta twambala obuyinza twambala omuliro gwo okulumba ebyabawangula kera masongo obirumba ebyawangula taatawo ebyawangula maamawo ebyawangula kojja basamiranga baroganga obusamize bwabwe obulogo bwabwe abalemesa okukola emizimu egy'ekika amaloga gabasiba endagaano z'ekika enonda tataraba ibrasiketa lumba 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 ebyabalemesa bikube bikube ku bulamu emizimu egy'abalemesa emyeyo egy'abalemesa ne batafumbirwa ne batawasa ne batazimba ne batagagawala ne batasukuluma ne bateyongerayo emyeyo egyo tugisiba tugiwamba tugikuba tugiwamba tugikuba kuba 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 ekintu ekyalemesa maama ekyamulemesa ekyamutayiza ekyamusuula eddalu ekyamulaha tukikuba naba kyawandiikibwa mukama mpulira asumuludde eterekero eryo ebyokulwanyisa tusumulula omuliro tusumulula obusungu tusumulula ekiruyi tusumulula amayinja tusumulula obusaale tusumulula enumba tusumulula eraddu z'omuliro buli ekiremesa buli ekikunoonya kikube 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 lumba esibuko lumba esibuko lumba esibuko lumba esibuko eyabengabi eyabaolugafe eyabemamba abatawasa abatasimba gyebafubutuka gyebasula gyebabeera gyebasiranira gyebatawereza omuliro kuba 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 buli ekyalemesa maamawo buli ekyaka ebiketa byonna byonna tubikuba ebitayiza omukisa tubikuba obwavu bw'ekika endwadde zonna ebirota ebibi ebyekika tubiyitira omuliro tubiyitira omuliro tubiyitira omuliro tubiyitira omuliro tubiyitira omuliro tubiyitira omuliro kuba ekintu kuba ekintu kuba lumba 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 oyo ayigiriza emikono gy'okulwana olwaleero waali olwaleero amafuta weegali olwaleero ekisa kye weekiri okyaleero amaanyi ge weegali olwaleero akugambye olwaleero goberera abalabe bo goberera abalabe bo nabo webatuukako mu linnya erya yesu tugoberera abalabe baffe tumugoberera olwaleero goberera abalabe abali mu famire yo goberera abali mu famire emizimu egy'ekika amaloga agafugirayo ebyoto ebifugirayo ebisamizo obufugirayo ebyoto ebifugirayo tubirumbagana tubirumbagana obusamizi obw'omu famire obutafumbirwa obw'omu famire amaloga ag'omu famire obwafu obw'omu famire okulemerwa okw'omu famire tubirumbagana olwaleero tubisuula wansi tubizikiriza tubitematema tubiyiwako omuliro tubyowoyamwebale lumba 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 ekyo ekibadde mu maaso go ekibadde kikukulembera olwaleero kiyiweeko omuliro kiyiweeko omuliro kirumbe
kirumbe kirumbe lumba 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 mukama akuwanguza olwaleero mu linnya lya Yesu olwaleero owangula olwaleero ekibadde mu maaso go ekibadde kikuwa ekiseemu ekibadde kiguddeko olutalo olunaku lw'olwaleero lumbagana lumbagana ebirooto ebyentiisa ebirooto ebyabafu olwaleero ebikuziira otuuka mu kisa gwo birumbe abalafa abakwezinzeeko tobalumbagana tobasomerako omuliro tobazikiriza olwaleero tolumbagana olwaleero emisota tegirumbagana ente zikwekusiseemu tezirumbagana ebirooto byoloota olwoota ogwa mu binnya tobirumbagana tobisomerako omuliro tobizikiriza olwaleero tolagira okutta bive magenda gaffe bive makubo gaffe ag'omukisa olwaleero kivaawo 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 waliwo ekivaawo waliwo ekikuta olwaleero kyokya omuliro Toshe, you told me no, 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 and the season you know, when the Maka go, or Jaku Angula, and she made you a Kananawe, or Walero, Mokamachi take a one swimming to the Ebu, or Chuangulo Walero, Molina Yasu, Lombagano Walero, and Yomuta Fombilua, and Yotemotawasa, or Naku Walero, never leave a dogo, or Walero, why you want to come, why you want to side way, or Mamuta Fombirua, Mamuta Wasa, or Wadero, Chukuba Chukube, Echo Chikaura, Echibata Chikosa, Echawampa Manuo, Echawampa Bagayo, Echatu Arabanabo, Omosua Guacaura, Tugosumila Comino, Sumulomino, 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 Chikaura, Echo, Echukosa, O Mami Ruayagara, O Kuchara Wambe, Kaura Nagoroka, Nareto Bafo, Nareto Guate, Nareto Comino, Nareto. Goba, omuzimu ogw'obwavu, tukugoba olwaleero, omuzimu ogw'obwavu, tukugoba manyumba gaffe, tukugoba mubuweereza bwaffe, obwavu tubugoba, mugobe ku mwami wo, mugobe ku mukyala wo, obwavu tubugoba, ku baana baffe, obwavu tubugoba, mu mirimu gyaffe, obwavu tubugoba, mu buweereza bwaffe, tugoba, goba eky'obwavu, kigoba olwaleero, kistayi, kitwabula mbwo, obaddego, olwaleero, tulisomerako omuliro, eri obwavu. Tulisumula kw'omuliro oba kiri mu kifo okolera olwaleero tukisimbula buli kisimbe Katonda ky'ataasimba ekiri mu makubo gaffe ekiri mu mukisa gwaffe tukisimbula olwaleero tukizikiriza tukiyiwa kw'omuliro kuba buli ekiyimiriddewo oba kyabangabi oba kyabambogo oba kyabankima oba kyabaŋŋonge oba kyabamamba gy'ofubutuka kisindikira omuliro kikube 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 bakatonda abatatonda gulu nansi balibula kyawandiikibwa barumi 16 buli kikatonda ekyekika bafa kansa bafa niya bafa sirimu bafa rage nawe kikulumba abafa emitwe abafa emitwe ekikulumya omutwe ekikulumya ebizimba yita omuliro tosaagira mudakiika ng'eno tosaagira mudakiika eno kuba ekintu kuba ekintu kuba ekintu kuba ekintu kuba ekintu kuba ekintu ebatanga bato ebatakisidenti ebalumisa amanyo ebakyayisa ebaganyisa ebisoota bitamuliro buli ekiri mu magenda go buli ekikulondoola wekiva nabo omusota bitamuliro tukuba amanyi gakyo emisota gy'ebika bikapa eba mukika egy'emisota egy'emisota egy'abafu egy'emisota egy'ekika egy'emyoyo wulira wulira fire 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 fire
emyoyejo ejikora kako emyoyejo ejabengonge emyoyejo ejituga abantu emyoyejo ejujemwe mbuto emyoyejo ejitemirimo ejitemirimo kuba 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 ejitemirimo bichikuba bichibominga bitamuriro bikuba emyejitemirimo ejobutakora obuteyongerayo obutasukuruma ejitemirimo ejo ejisiranye emirimo ejisiranye emirimo ejizizokora muriro kuba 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 echakwa tengaro obwafe obwo obutakora buri mungaroso bukube bukube echo butakora butakora kufirizwa sente zikwita mungaro chipa chipa mungaroso chipa mungaroso chipa mungaroso chipa mungaroso chipa mungaroso chipa mungaroso chatula mungaro chigamba toli zibala chigamba lufirizwa chigamba bakutuwa chigamba toli ba olibera mabaja chipa mungaro bichikuba chikube waturengaro kubengaro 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 echo chiri mungaro enjegere ku mikono zo enjegerezo ku mikono ebisirani ku mikono okuremerwa ku mikono obukaru bwe mikono okwavuwara mu mikono okufirizwa mu mikono okusirana mu mikono okudeba beka mu mikono emikono ejakara emikono ejakara emikono ejasanyalala emikono ejifa ejitasete chatamuliro chikube chikube chikwatamuliro chochomuliro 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 echaba sengabo echaba mama echaba koja chifa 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 tujaye byafe sawa yakunyaga nakebibyo yagomukisa yagomagenda go yagowaha Lumba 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 abafute basobola kuweleza mukama kati olwalero tulumba omoyo gwo kufanya ndwadde tugulumba gano olwalero mulinye bya mukama fe Yesu lumba gana ebirwadde rwadde lumba gana olona ku olwalero tulumba gana agarwadde tugalumba gana olwalero mukama alokole memeyo mukama alokole amagenda go mukama akulokola mbafu mukama akulokola mukusikira mukama akulokola mu accident mukama alokole obulamu bwo togenda kufakasa togenda kufasirimo togenda kufagwira lwatele tago agomo family tugalomba gana tugasumira ko muliro tugazikiriza olwalero mulinya lya mukama fe Yesu olunaku olwalero wali weye wayo sadaka eyo musayigwe eyo bulamu gwe kosobola okubeera omulamu olunaku olwalero amagombe tuganywesa omusayi ganywesa omusayi ganywesa omusayi gwa Yesu amagombe agabadde gasamye ku lw'obulamu bwo ku lw'abaana bo ku lw'amukyala wo ku lw'amwana wo ku lw'amukwano gwo amagombe tuganywesa omusayi olwalero mulinnya lya Yesu tugaana okufana amagombe wakanya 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 olwalero togenda kufa nga tolabye ku mukisa gwo olunaku olwalero wakanya okufa togenda kufa nga bewammwe olunaku olwalero ekyagala okuzikiriza ekyagala okutwala olwalero ekyo wakanye oba bakiweerayo saddaaka ez'omusaayi gw'ebisolo omusaayi gw'ebinyonyi oba musaayi gw'abantu nga kirina ne sizoni olwalero oli mu sizoni yo osazaamu otegulula enkola yaakyo pulaani yaakyo ogitegulula tukigaana olwalero kiwakanye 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 togenda kufa omwoyo ogw'okufa ogw'ennaku ogwekolalikirira ogwakwambala olwalero ogweyambula olwalero ogweyambula kipa lakira kikute lakira kikute emmandwa y'okufa eyo ne walumbe epa obulamu bwo kita obulamu bwo kita obulamu bwo kita amagenda go kikute olwalero kyokyo omuliro kyokyo omuliro kyokyo omuliro waliwo omukisa katonda gwatesitese ku lw'obulamu bwo ku lw'abaana bo ku lwa famire yo ku lw'ekitundu ky'olimu olwalero tuguyita yita omukisa tandika okuyita omukisa tandika okuyita yita omukisa yita omukisa togenda kufa ng'oli mwavu ogenda kubeera mugagga onoobeera wa mukisa ogenda kuwangula koowoola omugagga bwo olunaku lwaleero koowoola sente zo ziyite ziyite ziyina amatu sente ziwulira emirimu giyina amatu giwulira yita yita sente zo olwaleero ziyite oba paawundi oba za uganda oba za ukiyulo oba paawundi oba doola tuziyita olwaleero yita sente
sente joya gara oruarere jajori obukaka boya gara mukama abuleta jori ite omukisa ite nyumba yo ite takaryo emotoka yo ita ite omufumbo bwo ite mbaga yo ite omwami wo ite mchara wo ite bintu yo ite oruarero kowora kowora ite oruarero mulinya lya yesu ite ita ite oruarero obukisa kuite Gena masongo yitabuli chicho ngo yitabuli mukisago ngo yitabuli bugagabo ngo yito mulimu ko ngo yito kuganja ko ngo yitamagenda go ngo yitembagayo ngo yitempetayo ngo yito kwanjura ko ngo yito bufumbo bwo buli chichocho na chawandiki wato mubiwa kwatibwa haliwe milondi musanvu buli cheyamira emyeze jibula yojino akisesema musesemye omulimu musesemye bibyo musesemye setezo musesemye magenda go Habange chechirogo Chikuape Chifukamire Chifaa Bako chifukamiza Ndabe chifukamira Eche chifukamira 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 Tichifukamiza Eche okuganiwa Tichifukamiza Eche obutakola Tichifukamiza Ndabe chifukamira Ndabe chifukamira Eche wavu Eche okumurwa Eche Abilote ribi Obutawangula Enwede ya kase fukamira Enwede ya rumare Ebi silanya, ifukamira, bafukamira, abarabo, abakolimira, abasilana, abasema bega, abakereya, bafukamira, chifukamize, chifukamize, buli wakufukamiza, orabo, afukamira, elondeyo, abayisamagenda, chifa, chikube chife, chifukamide chikube, chife, chife, ogwa musota gufe, ebi dogoli fe, eyo kape fe, ogwa muzimu gufe, oyo kawura fe, abemu kubo Chifu kamina, chiteme, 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 abage chicho, chiteme wa, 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 echibonya bonya, chifa, chifa, chife, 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 chiragira chife, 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 chifu kamina, abalala wamba fukamisa, wasuwe bigere byo Abalogo mafukamiza Wasuwe bigere byo Abasiranya mafukamiza Wasuwe bigere byo Ikutolosa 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 Ikuchayo Esoboka Opa mchibina Opa mbuavu Tufurumayo Tufurumayo Mubasirana Mubatawangula Abatawangala Tufurumayo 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 Romozeke rebo kwa waliwe kipia mkama chaku ingu somu Waliwa mafuta mkama gaku teka ko Biebata na banga kwa mfamile yewa mogena bifu na mulinyali ya mkama wa face Teke nikolo jo waguru Kuvolu walele gululigena kuhimili ya wamu na awi Kuvolu walele katona gena kumela kulu iluo Okuvolwa lero waliwo obujulizo bwino kulabisibwa kubula mbobwa Okuvolwa lero waliwo obuwanguzi obugero kutambula kubula mbobwa Gamba imukama Gamba imukama Omukisa gwange Yegubadde gwakwekebwa Negusibibwa Olwalero nsumulula Olwalero pangula Omukisa gwange Mufamire yange Ogwa kwatibwa Neba jajja bange Neba tekukwatako Zolwalero Ngenda kukwatako Omukisa gwange Ogwa mufumbo Ogwa kwatibwa Olwalero nsumululwa Aibu kama Omukisa gwange Ogwe nkula kulana Ogwe mirimo gyange Ogwe sibiwa Olwalero nsumululwa Malike mikolo jo Waliwo omukisa gwogo ino kwatako Waliwo omukisa gwogo ino kwatako Abamu obadola bane kububonero Abamu obadola funyele kubiroto Nebibane mubiroto nembera nojira bakonge erigera bisengege nokubawo ne wabadde we birwana ebi ebirwana byenjagala bokama kusumule ko lwalero
ekyekya kusiba njagala mukama akikojjeko olwaleero. Famire yo yali ya mukisa naye amalogo ne gayingirawo, obusamise ne buyingirawo, empalana ne ziyingira mu famire yewammwe, kukyawagana ne kuyingirawo. Senga oli wa mukisa nnyo, waliwo omuntu mukama akusumula gwe baakulwanyisa okuviira ddala mu famire yewammwe, gwe wali ogenda okusika, wali olina kuba musika, ne bakutambulizaako eddogo obusika abo ne babuugula. Naye nkusabira olwaleero mukama akusumulula, ndaba ekyo kye baawanyisa ku bulamu bwo mukama akikomyawo. Teeka mikono gyo waggulu, gamba ayi mukama, amalogo gonna, ebyoto byonna, saddaaka zonna ze bawaddeyo, ze bakoze okusiba amakubo gange ag'omukisa mu famire yange mu bufumba bwange. Wuliriza, wemba njogera ebigambo ebyo byakukwatuza byogere ng'obitegeeza, ebyo mbyogera mbitegeeza, njagala naawe obyogere ng'obitegeeza. Amakubo gali ago ge tuyiseemu ge twogeddeko olina okulabiramu omukisa. Waliyo omukisa gwe bayita ogw'ensikirano, tolina kulabayo kikolimo kyokka. Waliwo bajjajjaabo bye balina okukwatako, tebaabikwatako nga baabaloga, gwe mukama ayagala kukuwa amafuta agakutuukiriza mukisa ogwo. Waliwo ebitali mu famire yammwe byogenda okulagayo, tebaalaba ku nnyumba z'amaanyi, tebaalaba kulinnya mawanga, kutambula mawanga. Waliwo ekirina okukulabikirako emizimu gibadde gikulwanyisa, agaloota agabyaga gabadde ku bulamu obwo ng'okyomuliro omuliyemu akatonda omulama. Salide Yesu, teeka emikono gyo waggulu, njagala oddemu ebigambo bino ng'obitegeeza. Ebeera nga ssaala gye nkuwa ogisabe ekutolosaayo. Gamba ayi mukama, omukisa gwange gwe baasiba, amakubo gange ag'omukisa ge baasiba gonna, ne bakwata amagenda gange, amikisa gyange egy'omu famire yange, ku sayidi ya maama ne ku sayidi ya taata, byonna bye baggalira ne basiba omukisa okuva mu famire yange. Olwaleero nsumulukuka, olwaleero ngukwatako omukisa gwange ogw'obufumba bwange gwe nnina okufuna gwe baasiba. Olwaleero nsumulula, onsumulula olwaleero buli kyange kyonna mu bufumba bwange ekyakwatibwa nze n'abaana bange ab'obuwala ab'obulenzi. Nsumulula olwaleero omukisa gwange ogw'emirimu gyange rashekete, ogw'emirimu gyange gye baasiba onsumulula. Waneka emikono gyo, waliwo amafuta ga Katonda. Awo buli muzimu ogubadde gukutuddeko gulina kukuta, buli muzimu ogubadde gukutuddeko gulina okukuta, buli ekibadde kyekiika magenda gabasuma, muyambe abantu. Wanika emikono gyo, waliwo amaanyi ga mukama galabisibwa. Nagambye guno omwaka guteekwa okuleeta obujulizi ku bulamu obwo. Ewammwe bateekwa okubaayo okwanjula, ewammwe bateekwa okubaayo embaga, ewammwe bateekwa okubaayo awasa, ewammwe bateekwa okubaayo obujulizi, bateekwa okubaayo kyokka omuzimu ogukutte olwaleero. Abali wabweru bera sirias, waliwo mukama kyayawulawo, waliwo ebitabaddewo ebirina okubaawo, waliwo ebitabaddewo ebirina okubaawo. Wanika emikolo gy'omu maaso ga mukama. Mashekerebozokotoro yabakababa, oyina ebirooto eby'amaanyi, oliko obunnabbi obw'amaanyi, naye emizimu gibadde girwanyisa amagenda go, waliwo mukama kyakujjako. Weri baddogo likuveeko olwaleero. Emizimu egyakwata bajjajjaabo, emizimu egyakwata bassengaabo, ebirooto by'abafumu bijjawo olwaleero, bijjawo. Wanika emikono gyo, gamba ayi mukama,
Sumulo obulamu bwange olwaleero. Onsumulula olwaleero Sunday. Sunday is. Sunday is. Sunday is. Fire! Church omulio! Fuluma! Fuluma yo! Yo chabuli musumi fuluma yo! Choche choche bakwambaza. Oina kubera muwanguzi chulia. Oina kubera muwanguzi otukema genda go church omulio. Wanike mikolo gya mukema ina kya kujako chifeo. Chifeo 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 chifeo. Mwicheba yambaza chonna. Chifeo chitena abana ba fire. Chifeo. Fuluma yo church omulio. Fuluma. Sao mkolo kwa mukama. Wanike mikolo gya mukema ina kya kwa ulako. Eje mikolo gyo giteko kugenda kwempeta. Eje mikolo gyo giteko kuzala abana. Eje mikolo gyo giteko kuyingira mu nyumba yo. Teko kuata sete. Katonda kusumule wobadde. Akwaule wobadde mu linnya lya Yesu. Ndaba amafuta agakutambulirako. Ngabewa mwe bakwewuja walike mikolo gyo. Sataraba. Rezeke tekerere. Waliwo omuntu ndaba abewa mwe nga bakwewuja. Waliwo omuntu ndaba abewa mwenga bakwewuunya. Ndaba abewa mwenga bakugoberera. Obadde onoonya b'ogoberera. Naye ndaba abantu nga bakugoberera. Bakugoberera nga basanyufu. Badduka gye bava yonna nga bakugoberera. Twala amafuta ag'olwaleero. Kama akuwa amafuta ag'olwaleero agakutuusa mu mukisa gwo. Twala amafuta ago. Ogera kubera omuntu ayebuzi bwako. Ogera kubera kiddukiro ky'abantu. Waliwo omuntu mpulira nkiwulira mu mutima gwange. Kitaawo yalina omukisa ne bamuloga. Kitaawo yalina omukisa yavadda ng'alina omukisa. Ne bamuloga naye ndaba omukisa ogwo mukama agukomyawo mu famire. Mukisa mukama agukomyawo. Eddogo livaawo, eddogo livaawo, eddogo livaawo, fulumayo! Gy'okyomuliro! Kitaawo yalina omukisa. Bamuloga bulose. N'amalogo ne gabasaasaanirako. Fuluma! Fulumayo! Aba Asha muyambe. Mbeera serious Asha. Mwoyo omutukuvu. Waliwo omukisa ogukomawo. Ndaba omukisa mukama ogukomyawo. Ndaba omukisa nga mukama ogukomyawo. Wanike emikolo gyo. Gamba yi mukama. Ensulo z'omukisa. Oh, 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 wanike mikolo jo. Waliwe chinsi jide. Yakobo nazibuku le nzizi. Nenda be nzizi, gazizi bukuka. Pulilo omuntu mu famire mwali mu omukisa. Nebagumusa. Ndaba mu famire mwali mu omukisa nebagumusa. Ndaba mu famire nga mwali mu omukisa nebagumusa. Muyambo yo, muyambo yo. Ndaba mu famire nga mwali mu omukisa nebagumusa. Naye ndaba Katonda agukomyawo. Agukomyawo ku mulembe gw'olwaleero. Saturday. Ndaba ensulo ezizibukuka. Ndaba enzizi ezazibibwa ne zizibukuka. Isaaka yali Isaaka yali Isaaka mpulira yali Isaaka. N'azibukula enzizi, enzizi za kitaawe. Wanika emikolo gyo ng'oli serious. Waliwo omuntu nannyini kigambo ekyo. Mpulira omuntu mu famire waliyo omukisa. Ndaba mukama agukomyawo. Ndaba mukama agukomyawo. Famire ogiggyamu okukaaba. Famire ogiggyamu okukaaba. Mpulira famire evaamu okukaaba. Famire evaamu omunaku n'obwavu. Ky'okyomuliro kyo kye baagogoba kye baggyawo. Waliwo amafuta ga mukama olwaleero galabisibwa. Rebo mwali bulungi. Kikomawo, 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 kikomawo. Ensulo ezaziba zizibukuka. Ensulo ezaziba zizibukuka. Ensulo ezaziba zizibukuka. Obujirizi bulabisibwa. Waliwo ennamba y'abantu gyeyagala okusabira. Wanika emikolo gyo. Njagala ensulo ezibukula, ensulo z'obufumbo. Wanika emikolo gyo. Ndaba ensulo z'obufumbo ezisumulukuka olwaleero luno. Abali wabweru beera serious. Ndaba ensulo z'obufumbo. Waliwo ekikutte kigenda kuta. Waliwo ekikutte kigenda kuta. Majara bakorebazaya. Wanika emikolo gyo.
atanda tukuza mufuma mugera butukuza mulinya lya mukama ebisenge mukama abimenye wamwe ebyobutayanjula ebyobutawasa mukama abimenye wamwe ebisenge ebibaddewo kimenye kolwalero kimenya kimenya wanike mikolojo ndabye katonda amenye ebisenge ndabye katonda amenye ebisenge njagala amenye ekisenge ekibadde mumaasogo ekiziyiza oli masakatala ndaba omuntu ng'ayimba oluyimba ng'asinza katonda ebigambo bye nga biri mu kuyimba abantu nga bawulira oluyimba nga lusinza katonda ku katonda kyamutwalamu waliwo omuntu katonda azibukula ensulo sulo y'omukisa gw'obufumbo mwoyo omutukuvu leeta omukisa olwaleero mukama ku baana bawala n'abaana balenzi leeta ku basajja bo n'abakyala bo mukama leka omwoyo omutukuvu ajje n'omuliro okwokya buli ndagaano ya kawuula yonna ebaddewo mukama nangirira omukisa gwo mukama nangirira obujulizi obw'amaanyi mukama leka ekitiibwa kyo kirabisibwe leka amaanyi go galabisibwe mu linnya lya kitaffe omwana n'omwoyo mutukuvu kubirako yesu affe engalo ez'amaanyi kanyaniza musumba waffe teka emikolo gy'omukifuba nkusabire kama nkwebaza olwaleero ndeka ekisa kyekyamaanyi kirabisibwe nsabira abaana bo bano mukama nsaba mukama olwaleero mukama leeta ekisa kyo mukama ku bikinoomu obujulizi obw'amaanyi bwe buba butuulawo mukama mbalangirako omukisa mukama abatalina mirimu bafune emirimu mukama abeetaaga kapito nkowoola omukisa gwa ssente mu ngalo zaabwe mukama ababadde n'amabanja gabasasulire mukama olwaleero abalina bye batunda nga biganya okugula bibuliddwako bakasitoma leka mukama ebisumulukuko olwaleero abeetaaga ababayamba ababawanirira be wateesa mu bulamu bwabwe mbakoowoola yonna mukama babawanirire obulamu bwabwe sabye nga mpita mu linnya lya kitaffe omwana n'omwoyo mutukuvu amiina era amen kubira yesu engalo ez'amaanyi nga zimwebaza zeebaza yesu twebaza mukama kubanga atusumuludde mulinyereso endala tuzikubireko papa ezo tezimumala tumukubireko engalo ez'amaanyi twongera obajjukiza okusaba kwaffe n'okusiiba kugenda tutandika ng'ennaku z'omwezi bbiri tumaize ng'ennaku z'omwezi munaana kwegattemu kugenda kuleeta enkyukakyuka eri obulamu bwo okuva ku mande wetuli savisi zitandika ssaawa nya paka 11 n'abasumba ba mirundi ebiri mande tu sande tubeera n'okusaba mu kifo kino thursday abeegayirizi wetuli friday wetuli emisana n'ekiro saturday abaweereza ba mukama mujje mu atendinge amasomo ago gagenda kuleeta enkyukakyuka eri okuyitibwako mu linnya lya yesu abasigadde twata ebigambo by'ekisanga tuva mu kifo kino ekisa kya mukama waffe yesu kristo kwagala kwayi katonda kusa ekimuoka omwoyo mutukuvu era enaffe fena n'eri abooluganda bonna mirembe ekitaggwawo amiina muno ne kadi z'okuzimba mugende nazo.